Njera muwa agitegeere na buli kimu kigende mu maaso. Kale olw'ensonga nti obudde tujja kuba na butono, njala sooka kuyisawo akalango kano. Akalango kano kasoma bwe kati. Mwenna abantu b'e South Africa, Abannayuganda abaagala enkyukakyuka bali mu South Africa, kano akalango kammwe kagamba bwe kati: a peaceful demonstration against human rights abuse in Uganda, South Africa chapter. Active hours 10 a.m. to 1 p.m. National platform, date 3rd of August 2023. Meeting point is Union Building, destination American Embassy. Babagambye bwe bati okwekalakaasa okw'emirembe nga bawakanya okutulugunyizibwa n'okumalawo eddembe ly'abantu mu Uganda, abakulembeze bonna ab'ekibiina kya National Platform ne People Power mu South Africa bakubira omulanga ne bagamba nti essaawa entuufu ezigenda okuba nga zikolebwako omulimu guno zijja kubeera wakati w'essaawa 4 ez'okumakya mpaka ssaawa 7 ez'emisana ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omunaana omwaka 2023. Ekifo ekyokusinkanamu bakiyita Union Building, nga ekifo mugenda ogenda okwekalakaasa kyekitebe kya America mu ggwanga erya South Africa. Kale yenna gy'olooba osinzidde munnange, kwata akasente olinye Uber oba taxi osobola ogenda okweyunga ku banno mu ggwanga erya South Africa gye mugenda okuba nga mwekalakaasa mulaga obutali bumativu eri okutulugunyizibwa n'okuwamba n'ekitta abantu mu Uganda n'okulemera mu ntebe ng'ate si gwe baalonda. Kale mwenna mu South Africa mbategeezezaako nti mukole nikimukole kyamaanyi musobole ogenda okuba nga mugenda mwegatta ku bannammwe olunaku lwankya. Essaawa zijja kuba ssaawa zijja kuba 4, naye nga mulina okubeera mu bungi. Buli muntu yenna kino kikkakatako ng'oli munnayuganda ng'oli South Africa, musobole okugenda okuba nga muyita mu ngeri eyo, tusobole okuba nti twejjako olukokobe mu ngeri yonna esoboka. Mpozi kampisewo na kano lumu tugende tulyoke tutandike vidiyo eyatuleese. Kampisewo na kano tulyoke tugende lumu mu vidiyo eyatuleese. Alright. Kano ke kalanga kasemba tulyoke tugende. The International Conference on Ending Malnutrition 2024, Better Nutrition for Better Lives, registration and more information ojja contactinga omukyala gwe bayita Doreen Kajumba owa Extreme Events Music and Extreme Events Music and Events. Events ejja kutandika 19 January ekomekerezebwe nga 21 January omwaka 2024. Obisingawo byonna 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 essimu kasalaba 1 6 4 7 9 2 9 0 3 4 0 ojja kuba omukwataganya. Mpozi era olunaku lw'enkya njagala tugendeko tuyambe mwannyinaffe Evelyn Namulondo ku concert ye Mawuuno gyagenda okuba nga ategeka wali ku Theatre La Bonita. Okuyingira sente za nseko buseko, buli category gy'oyagala okuyingira waliwo ab'omutwalo, emitwalo 5, emitwalo 10 n'emitwalo 5 table. So mwenna olunaku lw'enkya tugende tugulirize mwannyinaffe Evelyn Namulondo mu concert eyitiddwa From Zero to Hero, kubanga akoze ebintu bingi mu music ne art industry okuba nti atereeza ekintu ekyo. Jjukira nti mu Uganda ebintu bya music ne art abantu abasinga obungi beerandiza bokka. Kale munnayuganda yenna awagira enkyukakyuka n'atawagira nkyukakyuka naye ng'oyagala okuba ng'osupportinga, olunaku lw'enkya mwannyinaffe Evelyn Namulondo ajja kuba nayo concert gye bayita From Zero to Hero, ejja kubeera ku Theatre La Bonita ng'ejja kuba etandika ssaawa 1 ey'akawungeezi mpaka gye bunaakeeseza. Kale sente si mbi nnyo, okutandikira ku mutwalo, mitwalo 5, mitwalo 10 n'emmeeza mitwalo 5. So mweyune olunaku lujja kuba lwankya musobole okuba nti mubeerawo mu bungi. Alright. Kati njala tandika n'ekigula luggi kya leero, then tulyoke tutandika program eyatuleese mu bujjuvu. Ngenda kubasaba nabagamba nti Facebook bagijjako notification. Buli munnayuganda alina Facebook account, mukimanyi nti Facebook bagikwatamu, tokyasobola kufuna notification buli muntu kutegeera nti omuntu azze okujja ngeri gye tusacha ku mitimbagano egy'enjawulo abantu bafuna information, naye nga ko wano okufuna notification kizibu nnyo. Kale nja kubasaba buli muntu sharingira abantu 10 10. Olina akapesa ka sharinga abantu 10, osharinga abantu 9, akasembayo ak'ekumi n'okasharinga ku account oba ku page yo, nebanga n'abantu abalala ku page yo batasobola kufuna notification basobola okulaba ku page yo oba ku account yo. Nkiddamu, buli muntu olina share button ekuwa abantu 10, sharingira 9 emu ogisembyeyo ng'ogiteeka ku account oba ku page yo, oteeko title nti Chemical Ali live, kimala gw'okomawo tunyumye emboozi tugende mu maaso. Awo tujja kuba tusobola okutambuza information. Kale tugenze maaso tutandise bwe tuti. Ebiseera bisinga bwe tujja ku social media tuba tetuzze kusiika mpande. Aha. Information gye twogera olw'okuba nti mu Uganda babaziba amaaso ne babateekako bbula, abantu abasinga bwe twogera ebigambo birowooza bya kusaaga, naye ekituufu kiri nti buli muntu olina okuba nga weewereramu ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga. Tulaba abantu bangi nnyo be ndandiise abajega, ne be nandiise ab'omutima omutono, ne be nandiise abalyankuzibwi nga bo baliwo okulya buli bwe gasente ke babasanze n'obutabala mutima gulumirira ggwanga n'okuba nti abamu balina ebigendererwa byabwe. Ng'essaawa zino osanga oli nga avuma Robert Kyagulanyi Ssentamu, naye nga bw'okebera ebifaananyi byo profile, ebifaananyi kuliko ebya Barbie, kuliko ebya Kyagulanyi, kuliko ebya National Platform, kuliko ebya People Power, naye nga akeera ku makya napostinga video ezimuvuma, ezimuvoola, naye nga yeerabidde mentality nti nakabera ku profile nti olina okuba nga ovuma Kyagulanyi nga either oli wa Museveni oba okolera Museveni. Kati kye tutamanyi, gwakeera okupostinga video ezivuma Kyagulanyi n'amuvuma ng'okutadde ebifaananyi bya Kyagulanyi biri ku profile yo, oba okolera ani? Oba otegera bulungi downstairs oba wayiika windows? Nze mbuuza mwe kennyini kati abagamba nti muli bankyukakyuka, naye ng'ate kati muwagira Museveni indirectly. Mwe kennyini ate mudoubtinga ne mutandika okuwona information gye tuwa. Kati njala bagamba buli muntu alina okuba nga alina waali abasinga obungi twamanya. Era nebaza Mukama Katonda oyo Namugereka Ddunda ali waggulu. Mu ntandika nga tutandika struggle, tulina ebintu bye twegaana okukola, era tulina abantu betwekengeranga mu na instinct zinga nedda oyo wadde twogera naye baako wookoma nga tetwogera nnyo bigambo bigenda wala. Naye alina engeri gyekikolamu ng'atuteekamu engeri y'okuba nti twekengera abantu amwe, era twabekengera okuba ku twatuuka ekiseera nga tukyasobola containinga pressure gye tuliko namukwana eri struggle. Naye era kyatuyamba okuba nti kati be bantu be bamu kati ate abafuuse enkwezenge. Bulijjo mbagamba nti kozesanga nnyo instinct zo, oba kozesa nnyo okuwulira omutima gwo kyegugamba okusinga okuduma, kubanga ojja kugwa mu nsobi. Tubadde mu struggle muno famu, tufiiriddwa ebintu bingi nnyo. Nze sobola kuddaka kyekisooka, ndi stateless, sina state, sirina nsi, namibwa passport, sisobola kufuluma neggwanga wendi, naye abala batambula bebaddeka ne bakola buli kimu kye baagala. Okitegeera? Munansonyiwa eddoboozi lisaakaddemukko, ndowooza kiyebu kibadde kyagala kunkwata, nja kisortinga edda nga nvudde ku line. So nze gulaba n'ebizibu byetige bisobola kubaga bano ku social media, naye nsirika. Oyo najja nayogera ekigambo n'omutunira n'aga alaba noono n'otunira nti olwokuba nti oli musajja mugumu, naye weewuunya omuntu ajja okukuvuma, omuntu ajja okwona information gy'owa, naye ng'ate ebifaananyi alina bya Kyagulanyi Ssentamu, nga naye ateeka video evuma Kyagulanyi n'amujeriga n'akola buli kimu, n'ogamba bano bagenda kubeera wa era bategera lunaku ki? Naye abo tubamanyi nti mu ntandikwa baaliwo, neffe balina instincts ezaali ez'amaanyi twagaana okuba engageinga oba twaba engagingako tumanya tubavaamu tugamba kino si kituufu. Neffe weetuli kubanga oba siina, oba ndi stateless, oba siina kyendi, nja kubeera mu struggle mpaka nga tuggyeko Museveni. Kati njala tuteekawo ekirowoozo kya akalowoozo ka leero mu nkwezengezi ezimu ezo, era tesobola kwawulira ekitakambaga wakati w'eppeera n'entula zo zikeera ku makya tteekayo bwe kyayagadde kubanga tamanyi. Ate bo baali balowooza nti Kyagulanyi agenda kukwata emmundu agenda alwane immediately bw'ati. No, ekiwola bakikwasa ngalo. Bugubugu si muliro singa essanja lirifumba. Nkiddamu, bugubugu si muliro singa essanja lirifumba. Mmwe abaagala okuggyako Museveni n'amaanyi with immediate effect nga muwulira Kyagulanyi alemeddwa, please tovuma Kyagulanyi. Kola ekibiina ekikyo, kola force eyiyo, eggwanga liggule, mudde e Kampala, mugende mutandike okukwata emmundu with immediate effect musobole okukola kye mwagala. Okuvuma Kyagulanyi tekina kigenda mukyusa kubanga eri eddagala alirina, yabaleka mwogere, ate kimuyamba n'okukendeeza enkwezenge. Nze nange ebbanga lyemaze mu struggle kinyambye okukendeeza abantu be nandibadde nga nti gundi mwesiga, kinyambye okukendeeza abantu nemanya nti oh, singa Kyagulanyi yafuuse president yatasobola kubeerako bbanga bwe riti olw'abantu bwe bati, oh, bano balina ebigendera ABCD nti ye kitegeeza nti twalina obuzibu amaanyi yo bwe tuba tugenda okwoleka. Naye kati essaawa zino tusobola okuba nga ke kasengejja abantu besengejja mpola mpola. Era naawo wenja bagenda nti buli muntu webereremu mu nsonga ezimu n'endala. Mu kigwa lugi kyaleero njagala musooke mutunuulidde ebbanga gye tuvudde. Wali weebuuzizaako nti ewali omukka tewabula muliro? Buli olaba omukka nga gunyooka ewantu, manya nti ekiddako gugenda kubeera muliro. Tuzze twogera ku bbanga Museveni ng'atemula Bannayuganda, naddala abamuvuganya, ne basuubira nti abatya nga tasobola kuba compromisinga. Ekintu kyakola, bw'atakusettinga accident akusettinga masasi, bw'atakusettinga masasi, munnange yali aleesewo scientific assassination abantu gye bati bamanyi ey'obutwa. Wali okyebuuzizaako mu bbanga National Platform wejjidde nti abawagizi bayo abasinga obungi abali prominent babadde bafa kansa, naye nga kansa gwe bafa era ava katwa, era nga abantu bangi bafudde akatwa nga bamuyita kansa? Golowooza kizze ku mulembe gwa Kyagulanyi ng'abala emabega eri baliyo nga tebasobola byogera, kubanga baali bonna bakola mulimu gwe gumu gwa kutulugumbula Bannayuganda, ba public figures, nga tebeebuuza ku muntu yenna, nga bo bakola bukozi mulimu gwabwe. Amanya mangi Bannayuganda bafudde obutwa naye nga bulizatingamu kansa, ekyo mukirabye ne bannaffe abafudde recently nga n'omusajja omukulu gwe bazizza ndowooza olwaleero. Jajja Nope naye enfa gye yafudde yabadde yakatwa naye nga kalizotizemu okuba nti ka kansa n'abalala bangi nnyo. Kati njala kugamba Munnayuganda ali eyo, wegendereze nnyo abantu b'otambula nabo, wegendereze nnyo emmere gy'olya, wegendereze nnyo omwenge gw'onywa. Abaagala ennyo okwepiica mulekerawo okwepiica mpaka nga Uganda eteredde. Museveni alina akabinja k'abeepiici nga bo omulimu gwabwe. Abeepiici bano kuliko abakazi n'abasajja, kuliko abakazi n'abasajja ng'omulimu gwabwe gwa kusaasaanya katwa. Akatwa kabaga ennaku zino tekakyakuttirawo, kayinza okukutwalaganya ne kakufuula omulwadde wa sickle cells, omulwadde wa siriimu, omulwadde wa kansa, n'ojja ng'ofa mpola mpola. Kati njagadde bajjukiza nti kati Bannayuganda bonna abasinga obungi bannabyabufuzi nabawagira enkyukakyuka abafa kansa, oyo si kansa, butwa bwe bulizatengamu into kansa, ajjira ku level 3 n'obeera emyezi mitono nnyo n'ogenda ku level 4, munnange n'osaanawo bw'otyo, tosobola kuwona. Kale nno bwe bagamba buli muntu yenna gy'oli wegendereze gy'onywa, gy'olya, gy'otambulira, kubanga enkwezi nge tulina nnyingi nnyo. Bw'olaba atissa amannyo ng'olowooza nti akusekedde, kumbe aba akukiina. Abantu baddugavu kungulu ate ne munda baddugavu. Mukitegedde bulungi nnyo. Kale awo sigenda kulwawo, ndowooza njala tandika ne information ya leero, tugende mu maaso bulungi nnyo. Katandike bwe tuti. Tukyali ndowooza Yoseri yakomyewo olunaku lwajjo oba olwaluli, naye eriyo abantu abatategedde kutambula kuno. Kansoke nkubannyonnyole. Abaganda tugamba nti woddiza omulalu mu kyama ategeera aba abuze. Abaganda tugamba nti woddiza omulalu mu kyama kiba kitegeeza nti woddiza omulalu mu kyama abategeera aba abuze. Ebiseera ebisinga bwe tubeera mu community oba mu bitundu nga tulira bannaffe, twogera n'abantu bangi nnyo, naye waliwo ekiseera w'otuuka nga abantu boyogera nabo tubategeera. Kiyinza okukuwaliriza okugenda okwogera n'omulalu, kubanga ye ate ayinza okukutegeera okusinga abantu banno bolowooza nti balamu. Kati olugero lugamba nti woddiza omulalu mu kyama nga bategeera bakoze eki, baweddewo. Kati wetwogera Yoseri Tibuhaburwa ali mu kattu bwe kato nga mukalaba. Ekisookera ddala tamanyi ngeri ki Robert Kyagulanyi Ssentamu na kibiina kya National Platform gye kimukuttemu mavumbavumba okutuuka okumujja kwabo abaamulera okumuteeka mu busuuka obweru. Kati naaba ng'atambula bukunywa nga tewakyali asobola mubikkako. Yoseri yabaddeko ewa mukulu Teeka Munda era wamuwulidde ng'ayogera ebigambo bingi nnyo ne bitakwatagana, n'asuubiza eggulu n'ensi gy'ataafunye kintu kuba Nabaga yavuddeyo na ŋŋano. Bwe yavudde awo n'ayolekera eggwanga lya Serbia, naye nga sinagenda Serbia kansooke mbajjukize nti omukulu ono bwe yatuuse eri yayogedde ebigambo bingi, naye njagala tusooka kukubuuza era naawe osooka ombuulire bulungi nnyo. Njagala tusooke tube bantu bakulu twogere ensonga zino. Gwe emyaka Yoseri agenda myaka 40 ng'afuga eggwanga Uganda, naye katugambe nti DDG, the drinking general, the daily drinking general, bamutendeka, yagenda okusoma bamutendeka mu magye n'agwa buli kimu n'agwa n'atuuka okuba nga Yoseri yabadde atambula ensi yonna nga talina muntu gw'alaga nti yagenda omuddira mu bigere. Kiki ekimutanudde atwale DDG, the daily drinking general, amutwale amulage mukulu Teeka Munda nga omuntu ayinza okuba nti amuddira mu bigere essaawa zino? Ensonga eri bwete. Ekisookera ddala, Yoseri nga ye takyasobola genda mu nsi z'amagulu meeru ezimu kubanga atyayo. Ekyokubiri, Yoseri akimanyi nti ne mukyala we kennyini naye aliko envumbo. Akimanyi nti kabeere mukuto we John Salim Saleh tasobola kusukka Nairobi era basobola omukwatirayo. Kuga kabineti yonna nsibe, ne gwasuubira okugamba nti agenda kusikiriza by force naye musibe bigere nga gyabadde asobola omutwala, adde asobola amutwala mugangatikako ogw'ennyonyi amutwala amulage Putin. Naye njala kubuuza, ebbanga lyonna Museveni abazungu ne badde bamutiitiibya ng'abadde tatwala nga General DDG, daily drinking general, omulaga America, omulaga abazungu, omulaga European, baga nti ono ye muntu gwensuubira okuba nti agenda kunsikira. Akireeta kati kubanga akimanyi omwana yayokya yamazaawo, alina mutwala eweeno wateeka munda gy'abaamulaza. Naye ekigenda okujja mugenda kitegeera, ekigenda okuva mu Yebiraka mugenda kitegeera. Museveni jjategeera lwaki omulambo gusibwa ebigere ne gudduka. Ate nze ekigenda okunyumira kigenda kubeera bwe kiti nti omuzadde yenna kasitaba nga yakuteekako akasooka akeeru n'akubutuza n'omwekyangirako, ebikolimu bijja ekuva omuzadde tebimanyi tuleyini etaliko mipiira, bijja bikuba enduulu, ojja kukiwulira. Kati we twaviiriddeeyo omukulu n'agenda bwe yavudde ng'amaze okulaga DDG, nga DDG ye yayiseeko dda, kubanga ono kitabo teyategedde nti gyabadde amutwala yensi ekyasinze okufulumya vodka omukambwe mu nsi yonna. Mwagenze mulanga alina omuzungu omu nga mbuuza, naye nga DDG yayiseeko dda, yomugamba tasobola bitegeera. Kati yensi esinga okukola vodka mu nsi yonna, ewateeka munda gye basinga okukola vodka. Kati yensonga lwaki omukulu badde bamubuuza, naye nga Alinganga ayuga alinganga balugwa yuga yukwata omutuba okuwalampa nga ali awo bigete bitegereka n'otuswiriri twagala kuwanvu twagala kuka kubanga vodka adamu kubye bwe bavudde awo nga tebana kyebafunye. Mbajjukiza nti n'omukulu ono omusezi Lwabwogo Odreke naye ayagala ayina ekirooto kubanga ebiseera bisinga okuloota kulungi nnyo kasitoba nga byolose tebitiisa. Omukulu ono Odreke Lwabwogo naye munnanga aloota ayagala kufugako ggwanga, kumbe naye ate si Munnayuganda ate nga naye akimanyi balonda mulonde mwana nfuuzi. Jjukira nti ono naye ayina akabinja kakabamafiya akali mu ggwanga lya Serbia gy'abadde alaze eno, era yeyaswaliriza Yoseri okutambula okugenda mu ggwanga mu ggwanga eryo okuba nti atusinkana mu mafiya abo boogere ku bizinensi e Serbia, naye nga ne Serbia kennyini gye yagenzemu teri mu European countries, ate nga n'ekisooka naye nsi njavu. Ekyokubiri ensi naye efugibwa ku bamafiya bagifuga. Kati tosobola kuŋŋamba nti ogenda kukwatagana bamafiya abatasobola kukuwadde n'ekikumi nti olina ky'ogenda okuggyayo. So nga ate naye yabadde atuteyo katego okulaga nti w'amaanyi nnyo okuba nti asobodde okuleeta omukulembeze. Kye nabagamba nti ennyumba ya Sitaani essaawa yonna ejja kukwata omuliro nga ffe tetulina kye tukoze, mutulinde bulinze. Bayogeddeko nti bagenda kuleeta ba investor mu Uganda, naye njala kubuuza Munnayuganda oba njala kubuuza Yoseri, ba investor ababo bennyini be weekolera bw'olanga badduse mu Uganda ne bagenda e Kenya n'Abachina ne badduka, investor ki gw'osuubira agenda okujja mu Uganda essaawa zino ateekemu ssente ze ku nsi gy'olaba eyuuga yuuga yuuga ng'eringa gakibuyaga awuuba ekitooke okutali ttooke okutali ndagala. Teri investor musiru asobola kujja mu Uganda mu mbeera gye bagirabamu ng'eri ne ku security alert mu America, mu Bungereza ne mu Europe ajja investing essente ezo. Kabeere munna Uganda kati ng'ali Bulaaya tasobola kujja kukola ki ku investinga ssente mu Uganda essaawa zino kizibu, kubanga already bagitadde ku red alert nti essaawa eno wandibayo ebibaluka mu Uganda. Kati gw'osuubidde osituse ne ba cabinet ministers wo, osituse ne mutabani wo, mugenze Serbia, munoonya ba investor at this particular moment ba investing essente mu Uganda eyuga nga balugwa ali nnyo omutuba. It is impossible, tekisoboka. Nga ne ba investor bennyini bewaleeta bennyini badduse bali Kenya n'Abachina badduse, gw'oyita ba investor bajje kabeere Munnayuganda teri Munnayuganda musiru essaawa zino asobola ku investinga ssente mu Uganda. It is impossible. Ate eri asobola bawola ssente essaawa zino kubanga teri kintu kye batamanyi, buli kimu kyonna bakimanyi nti Uganda nfu eggwawo. Era njala bategeeza nti nze nganze omuntu nabagamba akalulu ka 2026 siriiyo, nkiddamu yenna agamba akalulu ka 2026 genda okigambe ennyoko siriimu. We nnaakoma ngenda kukomawo naye akalulu ka 2026 sikalikola ki sikaliimu, nze sidda mu kalulu, aa siriimu. Kati katugende wano mpola mpola, vidiyo yalo tugenda gikwata mpola mpola kubanga yeetaaga y'abagezi bokka, kubanga olina Windows omutono tojja gisobola. Wetwogerera Electoral Commission n'omugenzi waayo bazze bakoze road map eya 2026 mugirabye, abaana gye basomesa bajja gye basomesa kubanga ezisiriiyo. Naye njala sooka kulabula Bannayuganda mu nteekateeka namutaayika ey'okuba nti bano bagezaako nnyo okusaasaanya obulwadde n'obutwa mu Bannayuganda nga bayita mu buli nkola esoboka. Enkola esoboka yeruwa? Enkola esoboka kwe kuba nti batadde amata gaabwe ag'obulabe bagawa abaana ku masomero, ekyo kikyamu. Mwena abakyanya fresh dare, abakyanya olato miliki, simanyi ani ani bamutadde baana mu masomero, ekyo mukola kikyamu. Waliwo okusibaga abaana okw'ekikungu okugenda mu maaso, ekyo nakyo kikyamu. Waliwo okutambula nga bagaba amalagala ku byalo, ekyo nakyo kikyamu. Bagaba kologeeti, ekyo nakyo kikyamu. Kati essaawa zino batandise okugaba obutimba bw'ensiri, naye ng'obutimba buno eddagala lyonna eririmu wokebakeramu ebbanga ettono bw'otafuna kansa ojja kufuna ebirwadde by'otategeera era mugenda kufa. Wetwogerera mu kifo ky'okuba nti bagabira abantu, mu kifo ky'okuba nti basasula abakozi, bali mu kutambula kugaba butimba bwa nsiri okwetoola eggwanga lyonna, ng'eno project yakukendeeza abantu bulamu bwabwe empola. Kabe mwana akasulamu, kabe muntu mukulu, ojja kufuna obuzibu. Yino project. Yino project. Sawa eno enjo. Webatyo bakikoze. Webatyo bakikoze nga bo. Abatuuze bali serious, bo bakola ki? Bali mu kutiikula. Neddiso wuuyo. Gwe tolabisa. Tica wano wetutuuse bali mu butiikula buubwo. Kati mwe Bannayuganda abali eyo abaagala ebyobwerefe tetubagaana, mumufe. Teba Munnayuganda ampuliriza oba alaba vidiyo zange akkiriza obutimba bw'ensiri buno, ojja kuba oyambadde obutwa bw'otamanyi. Eno mission ya Museveni mpanvu erimu akabano. Ekyo nakyo nkibagambye, mukitegedde bulungi nnyo na buli kimu tikibagambye. Kati twagala genda ku vidiyo entuufu eyandeese. Kansubire nti oba ntandike naki? Ntandike naki? Okusookera ddala kansookedde baze. Njagala okubaza Bannayuganda mwenna, naddala abasajja n'abakazi mwenna nga saawuddeemu ggwanga lyonna, kubanga ffenna bawanga lya mu Buganda, si tuli Baganda ffekka. Abatutte obuvunaanyizibwa, kubanga mbadde musabira Ssaabasajja n'okumusabira n'okulwana entalo ze okuva lwe twakuba omulanga nti Ssaabasajja Kabaka mulokosefu, nga wasanya Kalu Charles Peter Mayiga agabootikedde n'akakiiko ke konna aka mafia bali Mmengo, kwe kuli bamemba ba paalamenti bonna, bannabyabufuzi wepo ne gavumenti munnaye ng'esirise, kubanga ekigendererwa kyabwe kyali kyakutta musajja ono mu kimpowooze. Nenvaayo nekuba omulanga ogutakungula ne banvuma, ne ŋŋamba ayo nabimanyire by'okuvuma sirina buzibu. Kale njala obebaza mwenna abamusabidde omusajja n'abanga akubye ku matu era yayogedde. Sigenda kudda mu bigambo bye yayogedde. Speech ye yabadde loud and clear, buli omu yagitegedde. Oyo Ssaabasajja Kabaka oligino oli oli ebigambo bye yayogedde mwabiwulidde bulungi nnyo. Bye bigambo bibadde nzija njogera okuva lwe natandika program ebimuli mu Bulange Mmengo. Bye bigambo bibadde nzija njogera mu programu zange zonna ez'ebyobufuzi, lwakuba nti mmwe amaaso gammwe olumu temuwulira, mwefuula batawulira. Ebigambo Ssaabasajja Kabaka bye yayogedde bye nzize njogera, kye kyanteesa ku program ebimuli mu Bulange Mmengo. Wano kutaasa bwakabaka, kutaasa Kabaka, kutaasa ttaka, kutaasa Baganda, nnono na bulombolombo. Naye nze nga bwe nkola omulimu gwange, tinasalawo nteekewo akabina n'omugongo gwange bweko embooko ku lwa Buganda. Ekyo nja kukikola. Sigenda kufaayo muntu yenna nvuma akola kyayagala, kubanga oli wa ddembe. Kyemba nkola nkimanyi, kubanga nsomye ebyafaayo, mbimanyi butya bw'osobola okuyimiriza omuntu ng'alemesa ddeeru yo. Ekyo nkimanyi bulungi nnyo. Naye ekyasinze okunnakuwaza be bantu ab'enkwezenge. Enkwezenge zabadde nnyingi ku mukolo gwa Ssaabasajja Kabaka. Kwezenge zambadde amasuuti, zambadde amakanzu, zinekedde bannabyabufuzi, abalangira n'abambejja, abantu ba bulijjo nga batudde bulungi nnyo batunulira Ssaabasajja Kabaka. Ne neebuuza, Lumbuye, mbadde nnwana entalo zino zonna, bano abantu bonna nga bali ludda wa? Nga bannabyabufuzi bonna basirise, ng'abaana bali ku social media balwana babavuma nti muno n'Obuganda mulaba Ssaabasajja Kabaka. Bannyabo ne bassebo, njala babuuza, Ssaabasajja Kabaka gwe mwagenze okulaba, mwabadde mugenze kusunga? Mwadde mugenze kakasa Lumbye byayogera, oba muli kabinja kamu ak'enkwezenge abasekerera ayengeza nti bwe gukamiza ne mudduka? Kinjagala okubuuza mwenna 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 abantu abadde, buli omu alina smartphone, essimu ya buyonjo. Sirabangako wadde MP agamba nti Ssaabasajja Kabaka jjanjabwe, oba twagala kumanya ku ki ekiri ku Ssaabasajja Kabaka, oba kiki. Tumaze emyaka egigenda mwena nga Ssaabasajja Kabaka takola speech wadde okuwa ebiragiro okwogera. Tumaze emyaka egigenda mwena nga Ssaabasajja Kabaka tebamukongojja. Nengera buli omuntu ebuuza, lwaki Ssaabasajja Kabaka tayogera? Lwaki Ssaabasajja Kabaka tebamukongojja? Kubanga wabaddewo ekyama ekikusike mu kyemutamanyi, nga kyenzija nenjogera ne munvuma. N'otunda n'atalina bw'ali n'ayogera ebigambo bino. Muwulira omukyalo nze namuleka kubanga mmanyi ke kaba no group talina kyakukola. Bw'ati bwe yayogera. Oyo teacher Swaliro. I spoke era nayogera ate ne mutegeera, era ebintu bya Kabaka jjanjabe byaggwawo, takyabyogerako. Nkabaddiremu, nkabaddiremu, nze sikyalekana nabye, kakabaddiremu. Ne be bamu ku bantu abadde balwanyisa programu eno ng'asasula ne ssente social media, naye kankabaddiremu, wulira. Oyo teacher Swaliro. I spoke era nayogera ate ne mutegeera, era ebintu bya Kabaka jjanjabe byaggwawo, takyabyogerako. Era nayogera ebintu bya Kabaka ajjanjabwe ne biggwawo. I spoke. Kwegamba n'olaba akakolwa ng'akazannyira mu musiri ogwateganya nnyinigo, nnyini kajagalaza obugulu. Kale akasanke kakulema nti okumaanya okukamala ebyoya nga tojja weekaninkirira. Muleete n'eŋŋanga. Kati be bantu betugamba bano. Namwe ba MP ababaddeyo, bannabyabufuzi, abasawo, bannaddiini, mwabadde mwali mwagala kujja kubayita kuziika muwe obubaka, kimbuuza. Ekikyo kirwaniriranga mu mbeera yonna eriwo. Okitegeera, tulina abasunza abawuzi b'obunyama nga ye aliwo okwogera bwogezi kulinda kifaga, kasita yafudde kati ke kabinja ako. Naye ekyo si kikulu. Ekikulu kiri nti njagala nsooke nzanye obubaka buno, mmale obbuzanya wa Ssaabasajja Kabaka tugende mu maaso. Kansuubire nti Mayiga otuuse, kubanga njagala kuleetamu indisipulini. Olidde bulungi nnyo n'akabinja kammwe. Nze bano bamanyiira sina budde bwabwe. Kati njagala sooka kuzannya obubaka buno. Obubaka buno mwabuwulidde bulungi nnyo ng'Omutanda abwogera, then tulyoke tugende ku information entuufu eyandeese. Obubaka bwa Ssaabasajja Kabaka mwabuwulidde bulungi nnyo, sigenda buddamu, kambuuzanye buzanyi tulyoke tugende mu maaso. Ensonga ey'okubiri, temubuzaabuzibwa kutwalibwa kukola mirimu egitategeerekeka. Okutwalibwa mu mirimu mu nsi ez'ebunaayira abantu baffe gye bayisibwa ng'abaddu era n'abamu ne bafiirayo. Abo ababatwala okukola ebweru tebalina kirungi kyonna kibabaagaliza. Emitima gyabwe si mirungi, naye bo bakifunamu nnyo. Oyo Ssaabasajja Kabaka tafulumya kigambo nga takimanyi. Amanyi pulogulaamu z'abaana abantu zonna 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 mu kukusa n'okutwala abaana bano wepo n'okugezaako okukendeeza ennamba y'abaana ab'obuwala bave mu Buganda, bo nga bano bongere okuzaala basaanyewo Buganda. Obubaka obwadde eri mu abaana ab'obuwala abali mu biyumba ne kampuni ezitwala, kubanga akimanyi bulungi nnyo. Kati buno bwe bubaka obwasinze okukubisa abantu enduulu. Ssaabasajja Kabaka akimanyi nti waliwo akabinja akatayagala Buganda, era nga kali mu Buganda n'akamu kali mu gavumenti. Ebigambo si byange bya Kabaka, then tuleke tugende mu maaso. Eno vidiyo owawolamu omutono vaako. Bino mwabiwulidde dda. Obwakabaka bwaddawo era tubwagala nnyo, naye waliwo abatabwagala. N'olwekyo tumubongoota. Abavubuka tubaagala nnyo era mutulaze omukwano n'obwagazi. Era mmwe essuubi lya Buganda. Tukubiriza abantu baffe beeyongere okubeera obumu n'okulowooza ku Buganda ey'enkya. Abo abasoma Bayibuli mujja kumanya nti mu kitabo kya Lukka atugamba nti Yesu yennyini bwe yasooka okuyigiriza yali yakamala emyaka 3. Ekyo kyekitegeeza nti omulimu ogwaffe gwakatandika butandisi. Awo sisukkawo. Kati yoyo Ssaabasajja Kabaka nga yeebaza abavubuka abakola omulimu gw'okwagala n'okutambuza ekigambo kya Buganda. Kati njagala nziremu mbazannyira akatambi k'omukyalo ono. Agamba nti yagamba Ssaabasajja Kabaka ebyokujjanja biveeko, ate mbazannyire Sheikh omu yabadde yoyogedde ebigambo ng'ati Ssaabasajja Kabaka ajjanjabwe, ndyoke ngende ku programu yandeese. Wulira omukyalo oyo. Oyo teacher Iswaliro. I spoke, era nayogera, ate ne mutegeera, era ebintu bya Kabaka jjanjabe byaggwawo, takyabyogerako. Mumuwulidde bulungi. Kati masheeka ono gwe njagala okusembyayo nsumulula information. Wulira. Tukusaba Allah ojjanjabe Ssaabasajja Kabaka. Ayi Allah jjanjaba Kabaka wa Buganda. Ayi Allah tusaba ojjanjabe Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi endwadde ezimuluma. Ayi Allah tuli Baganda. Kabaka wa Buganda Kabaka waffe. Ayi Allah tusaba ojjanjabe Kabaka endwadde emuluma. Obugonvu obumuluma aluma bwonna obumujjanjabe. Ayi Allah Kabaka muggyemu endwadde mu mubiri. Allahumma rabbi nnas dhahibul bas nas'aluka an tashfi abdika Kabaka Ronald Muwenda Mutebi shifaan ajila yugadiru sakaman wala alama. Ayi Allah tusaba ojjanjabe Kabaka kubanga Muganda ate Munnayuganda, naffe tuli Bannayuganda ate Abaganda. Ayi Allah mujja. Ndowooza muwulidde bulungi nnyo. Kati waliwo mbagambidde nti bw'olabanga Kaamuje akajjalidde ku malaalo wansi waggulu ng'atudde, kujjukira nti wansi wabeerayo abaki abantu kwaba atudde, abo tetugenda kubeera na budde bwabwe. Abantu ekikulu bakitegedde. Nze nagenze olunaku lwajjo essimu nasibye ku ssimu nga nzira mu message eno n'eri nga abantu banneebaza ne mbagamba ne buli kinkakatako kubanga ndi Munnayuganda, ndi Muganda, kinkakatako okulwanira obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka n'okulwanira Obuganda. Era ne mbeebaza era mwe bandimu balire ddala. N'ekikulu kya byonna nti Uganda tuli mu busibe obw'okufuna information, tuli mu busibe obw'okubuzibwabuzibwa, tuli mu busibe obw'okuvumwa ng'oli akuvuma naye nga kyakuvuma alina ekigendererwa kyakuvuma. Mukitegedde? Naye nze ekyokuvuma si kyekikulu. Ekikulu kiri nti abaali tebamanyi nti Kabaka ye custodian wa Uganda, nti ku nsonga ne waguddewo ekizibu asobola okubiraga nti kino kisirike nga teri asobola kufumiitiriza nti omusajja waavaawo kiba kizibu. Ne neewuunya entegeera yaabwe. Bannabyabufuzi, bannaddiini mwenna abazze ku mukolo gwa Ssaabasajja Kabaka olunaku olw'ebbalaza, mwebale. Naye olulala bwe tukubanga omulanga muvangayo. Okuzaalibwa kumu n'okufa kumu, ayogera ayogera, asirika asirike. Kye nwaanirira nze singa omuntu. Mumpulidde bulungi nnyo. Kati Ssaabasajja Kabaka yabagambye nti tetulina buyinza, obuyinza bwawambibwa, tetulina buyinza. Vidiyo entuufu etandise. Ow'omutwe omunafu sooka oddeko ebbali. Vidiyo entuufu ekoze ki? Etandise. Ssaabasajja Kabaka yabagambye nti obuyinza bwakola ki? Obuyinza bwawambibwa era bamuwa byebansa, talina buki, talina buyinza. Mwenna abalabye okwetegereza ku mukolo gwonna nga mwagulabye, nabagamba nti bw'olabanga omwana abadde omunafu waka nga lugoojamye ng'atandise okukola emirimu, kimanye nti waliwo ebintu ebingi by'abayonoona. Mwalabye Ssaalongo Gamulenge wa Ssanya Karoli, Mr. Allergy ng'ali busy nnyo nga wa instructions ayise n'abantu bakubira jump kugamba alinga nga ali mu protocol observe nga buli kimu akikola ali busy nnyo, yalagira nti odda wano odda wani. Era kyobula nti abalabye gesture oba obubonero wa Ssaabasajja Kabaka nga bamumaze omukongojja. Ono omukulu yabadde alina ne watamukkiriza kuyita. Ssaabasajja Kabaka n'agamba nedda, njagala kulaba abantu bange, era n'abawuubirako. Ekyo mwakire bulungi nnyo kubanga olunaku lwajjo Ssaabasajja Kabaka yalaze nti ayagala kulaba abantu be batalabanga nako. Omusajja ono takkiriza na Ssaabasajja Kabaka kubaako omuntu yenna gw'ayogerako naye ne wabanga azze era asituka gy'abadde mu ntebe n'ajja awulirize omuntu ono agamba ki Ssaabasajja Kabaka. Mudde mule mu vidiyo enkadde zonna ez'abakatikkiro abaddeko. Katikkiro kasita amala okwanjula nti Ssaabasajja Kabaka atuuse, atuula nakkalira abantu bonna ba protocol ne bakola emikolo gyabwe okutuuza abagenyi, okwogera n'addako, naye omusajja aba asitunkana buli kaseera akola kino akola ki nga yeefuula busy nnyo ng'emmese mu kabada kuma alina by'ayisaawo. Ssaabasajja Kabaka bwe yamaze bamaze omukongojja atambula buze ku bantu nga akasajja kamutambula kagala kumanya biki byayogera. Mujjukire nti wiiki 2 bagenda bagamba nti omwami ono baamugoba era abamu ne balizayininga n'ekiwole malera adduka. Ne mbagamba nti yakubira Salimu Ssale essimu n'amugamba nti asaba ngobye ku nsonga ABCD. Akakodyo kaavudde ludda wa? Akakodyo kaakano ono Ssaabasajja Kabaka bwe yamaze okuyisa message yayisizza ne batwala advantage olw'okuba nti Ssaabasajja Kabaka talina mawulire, talina ky'asobola kukola ssaawa zino. Omusajja n'addamu ne yeewa obuyinza nga ye era ne yeeronda nga n'alonda n'akakiiko kagenda okufuga nako. Abo abaasuliddwa balina obutakkaanya bwabwe ne Mayiga ng'omuntu Abasuuliddwa balina obutakkanya bwabwe ne Mayiga ng'omuntu. Njagala mumpulirize bulungi. Abasuuliddwa mu buyinza Mayiga bwe yeewadde yabasudde ng'omuntu nga ye. Njagala tukwate vidiyo eno mpola mpola. Bannamawulire musagambizza ne mulumba, simanyi kati simanyi badde boogera Katikkiro, simanyi kati bali kuki. Bw'obanga wasoma mass communication and journalism, n'osoma broadcasting, era ng'omanyi basengejja amawulire, omanyi ebiwandiiko ebituufu, omanyi ekiwandiiko bwe bakisoma, omanyi gye kiva n'engeri gye kisengekebwamu, n'akuwa obuyinza abukuwa atya, era abukuwa ddi, era bukola butya. Wenjagala wano wali ekinyusi kya vidiyo, tulyoke tugende mu maaso. Tutandise. Kansooke ndowooza bwe nti ekisookera ddala, mwenna muddeyo mukube ebirowoozo mabega, kye tuyita flashback, engeri Ssaabasajja Kabaka gye yalondagamu abakungu abamufugirako emmengo, era yabanjulanga atya, era bwe yaba abanjudde yabawanga buyinza ki. Ekyo mukiteeke wali. Ekyokubiri, Yoseeri bw'aba alonze baminisita, alonda baminisita, era nga bw'abalonda ebbaluwa kw'abalondedde ebeerako nti the President of Republic of Uganda, in the powers entrusted me by the people and the Constitution of Uganda, I hereby appointing so and so and so. N'amala n'asayiningako wali ne bateekako ne stamp nti y'abalonze, nga kiri ku headed paper, era nga ne munda muli bafeezinzeemu coat of arm ne bendera ya Uganda. Si bwe kiri? Oyo Yoseri njagadde balaga ekyo ekimu kisookerwako. Kyokubiri, omuntu bw'osaba omulimu n'okola application, waliwo kye bakuwa, bakiyita appointment letter. Appointment letter ey'omulimu, mukama we akuwadde omulimu yagisayiningako era n'asitampingako nti akuwadde omulimu. Okitegeera? Kati gwe tosobola kuŋŋa nti gwe Katikkiro walonze kabineti, walonze kabineti n'ogaa nti Ssaabasajja Kabaka alo akyusiza kyusiza mu kabineti, naye nga gwe headed paper ya ofiisi yo, era gwe kennyini n'osayininga, ate gwe balonze n'osayininga. Teri muntu asobola kubeera appointed ate n'amala ne yeesayiningira. Teri muntu abeera appointed ate n'amala neyekola ki, n'asayininga. Kitegeeza nti weeronze gwe kennyini ne weesayiningira. Mukitegedde bulungi nnyo? Ekisooka, eyo ebbaluwa n'abakulembeze abaliwo bonna be balonze, Mayiga be yalonze, betuyita kiro kitwala omunaku, n'ebbaluwa yafulumiddeko yabadde ekiro kitwala omunaku. Kansooke ndobaviire ku ntono. Ebbaluwa eno mugirabe ya Ssaabasajja Kabaka nga bwefaanana. Eno woofiisi ya Ssaabasajja Kabaka. Eyo ebbaluwa eya Ssaabasajja Kabaka nga ne mu lupapula mulimu engabo. Engabo mugiraba ng'efe, engabo mugira bulungi nnyo, era mugira bulungi nnyo. Eyo gye tuyita paper original eya Ssaabasajja gy'aba ng'agenda kuwa obuyinza oba gy'aba ng'agenda kuwa obubaka bwonna eri Bannayuganda, naddala Abaganda. Eyo ye paper erimu engabo wakati ne ofiisi mugira bulungi nnyo waggulu, era wanaasayininga Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owokubiri. Engabo mugiraba n'empologoma mweri, njizuuminga mugirabe, mugira bulungi nnyo. Yiiyo engabo, yiiyo ne sayini ya Ssaabasajja Kabaka. Era olupapula luno olusoma bwe luti: Office ya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, the Office of the Kingdom of Buganda, P.O. Box 58, Kampala, Uganda. Wulira, Office ya Kabaka wa Buganda, mu Lungereza the Office of the King of Buganda, P.O. Box 58, Kampala, Uganda. Ekivunula nti ofiisi ya Ssaabasajja Kabaka era mu Bwakabaka bwa Buganda, ku kasanduuke k'amabaluwa oba ka post office 58, Kampala, Uganda. Mbalaze nti ebeeramu n'engabo wakati, ebeeramu n'engabo wakati, mugire bulungi nnyo. Eno official paper Kabaka gy'akola okusayiningawo ng'awa obuyinza, ne bakatikkiro bonna abaawummula abalondebwa, baminisita bafuna appointment letter nga ziri ku mpapula ezo. Wansi n'asayiningayo Ronald Muwenda Mutebi II, Kabaka wa Buganda, n'asayininga. Si bwe kiri? Kambalage ne paper endala, era n'eno yemu bweti, n'eyo yemu bwetyo. Ogira bulungi nnyo. Ogiraba kati ne stamp olumu bagiteekako, eyo ne stamp bagiteekako. Kati njagala oddeyo ku kipapula ekyafulumye Mayiga kye yafulumizza, ku kyatayipingiddwa mu kompyuta, n'ajja n'akola ebintu bye bulungi nnyo, n'agaa nti mulonze. Tebannalonda ku Mayiga, yeeronze ku biragiro bya General Salim Saleh. Kati kambakwata obujega, kankwate Mayiga obujega, nabo mujja kuzuuka. Tugenda mpola mpola. Kino bagenze mu kalimagezi ne batayipinga ekintu kyabwe. Kiikyo bagenze mu kalimagezi, olupapula lulimu engabo ya Buganda wakati, bagenze mu kompyuta ne batayipinga ekintu kyabwe, bakiteekawo ne bagamba nti obwakabaka bwa Buganda, Kingdom of Buganda, tekuliiko P.O. Box, tekuliiko P.O. Box. Bino byonna mbira bulungi nnyo. Nalonda abantu besagala baddamu bonna bonna, nalonda abantu nga bwe yabalonze bonna bonna bonna. Kati wano wansi n'awandiikawo Ssaabasajja Kabaka wangaale, n'ateekako Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda, n'asayiningako. Kati mumpulirize bulungi nnyo wano we tulaga wansi ku lupapula luno kwe yeewandiikidde n'alonda abakulembeze be, kuliko osabibwa okujuliza ennamba oba reference number eragiddwa waggulu waawo, Bulange Mengo, P.O. Box 7451 Kampala, Uganda, oba namba y'essimu eri awo oba website. Kino kyavudde mu ofiisi ya Mayiga, si mu ofiisi ya Kabaka. Eno reference wansi ng'omaliriza, eno reference ya Bulange Mengo eri eya Ssaabasajja Kabaka oligino gyembalaze. Eno eriko box number nga ya Ssaabasajja Kabaka yennyini, P.O. Box, endagiriro ya Ssaabasajja Kabaka, ofiisi wa Kabaka, nga n'olupapula lulimu ki? Lulimu engabo. Kino kiriwo kitwala omunaku kya Mayiga kyalonderemu bayaye banne. Gwe njagalondamu, onjagalondako olupapula luno luliko engabo ya Buganda, era nga luliko akasandiko ka posta ka Buganda ka Kabaka. Yiyo kanji batambulize, gwe ndagaako olupapula luno lulimu engabo. Kati awo tuvuddewo, njagala tugende mpola mpola, njagala tugende mpola mpola, njagala gibasomeramu wano katono nnyo, njagala gibasomeramu wano katono nnyo. Wulira, yagambye Ssaabasajja Kabaka asiimye n'akola enkyukakyuka mu kabinenti ye wamu mu bukulembeze mu kitongole kya Buganda Land Board, n'ateekawo abantu be bonna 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 nga bwe yabalonze, which is okay, tetulina buzibu. Njagala basomera wano wansi wokka, muwulire bulungi nnyo. Mu kitongole kyonna oba yafeesi oba organization oba business, bwe tukola kye tuyita enkyukakyuka, ekintu kino ekyenkyukakyuka tukiteeka mu kyapa ekikube, either mu mawulire oba ne tutuuza olukiiko nga tugenda tutuusa ebintu ebimu mu kampuni oba mukulembeze. Omukulu ono alina ebigambo bye yawandiise no wansi mu bbaluwa ng'agamba nti baakyusiza mu bitongole babizze, nga talina gwategeezezza kwadde okutuusa olukiiko lwa Buganda oba okutuusa olukiiko lwa minisita oba Ssaabasajja Kabaka nti yakyusizza. Wulira agamba bw'ati: mu nkyukakyuka zino Ssaabasajja Kabaka asiimye baminisita babiri ababadde baminisita ababeezi okufuuka baminisita abajjuvu, nga talina gwakiteesezaako naye ye yakyusizza nga ye. Abadde baminisita ababeezi okufuuka baminisita abajjuvu okuli owekitiibwa Joseph Kawuki n'abadde minisita omubeezi owa gavumenti ez'ebitundu n'okulambula. Ate wano mu statement gye yakoze yaddiŋŋanya ebigambo, kubanga eyakoze ekintu kino bakikoze mu bwangu nnyo nga baagala babikka ekya Ssaabasajja Kabaka. Statement gye yakoze bw'otunula bino ebigambo, bw'otunula mugende mudde ku kipapula ekyafulumye wano wokka, kano ke njagala mukasome bulungi. Baddiŋŋanya ebigambo mu Luganda. Oli waba wandika ekigambo nga kiri official oba nga kituufu, taddiŋŋana kigambo. Wano abasajja baddiŋŋanya ebigambo ne baddiŋŋana ebigambo ne baddiŋŋana nti era yakoze enkyukakyuka n'akyusa n'ebintu ebimu bye yakyusizza. Ssebo, wabawo okukyusa ekintu kyonna oba kye tuyita amendment mu administration oba mu bukulembeze bwonna, kituuzibwa kabinenti oba kituuzibwa olukiiko olufuzi ne batuula ne bakiteesaako. Njagala ombuulire olukiiko lwa Buganda lwatudde okukyusa oba Ssaabasajja Kabaka we yatudde okukyusa amateeka agafuga mu bukulembeze e Mengo. Tekiriiwo. Kati mwe bannamawulire muli eyo muwoza musimanyi ate simanyi tibagenda mumwogerako. Ssebo, nabagamba mwasoma naye temwayita, abamu mwayita mu kamoli, ebibuuzo mwagula bigule. Bwe mba temusobola kwetegereza bbaluwa ya Ssaabasajja Kabaka gy'alonderako abakulembeze, ne mugenda na kino kiro kitwala omunaku ky'abayiga. Bannange, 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 ensi eragawa. Omusajja agambye siina buyinza, babumpambako, talina media bagimutwalako. Kati ggwe ng'okkiriza mbu olyeteredde ki? Kati tulina kizibu mu Buganda ky'amaanyi. Naye nze ogwange ngukoze. Nabagambye Salimu Saleh tayagala Mayiga ave Mmengo, kubanga ettaka lya Buganda ebitundu 8 ku buli 100 liri wa Salimu Saleh na Museveni. Mayiga bw'avaawo ddi lwe beeyise. Ne mbagamba nti ettaka eriri mu bitundu ebyetooloola olubiri lwonna baliguze balimazeewo, n'eddiiro ezimu tezinnakutuka. Okuva e Katwe mpaka Mmengo eno mu Kisenyi ku Basumaali, jangu ku Information Center, jangu wano wonna ku Social Center, okwetoola engalabi yonna, okwambuka wonna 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 yonna n'okwetoola akayanja yonna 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 baguzeeyo. Balina mission zebatanda okutuleza ettaka buli kimu. Kati kyembaga nti tebasobola muggyawo. Era Salimu Saleh yamugambye langirira. In fact, tosobola kuŋŋamba nti ne Ssaabasajja Kabaka olunaku lwe yakoze speech gwenkeera nga takyuziza dde olukiiko lwa Buganda, wadde olukiiko olukadde lwa baminisita, wadde olukiiko lwonna, gwe n'okera ku makya n'ofulumya ekiwandiiko mbu Ssaabasajja Kabaka akyusiza. Ng'enkola y'abamafiya yennyini weeri okusuulako abantu ekintu nekibeerawo ne badiringa nakyo. Wasasudde abamawulire tubalabye, wasasudde TV, wasasudde babuloga, bandi bwe gibakole. Naye njagala bagamba ffe ebintu bino tumala byetegereza okujja obyogera. Muze mukitegedde bulungi nnyo, empapula nzibalaze bulungi nnyo. Gwe muddeeyo anti mwe mwagala nnyo okulumba. Mbagambye olupapula luluno, gwe olupapula babawadde olwafumi. Ate togeza n'okyusa ekintu kino, togeza n'okyusa ofiisi ya Ssaabasajja Kabaka. Bw'aba akuwadde ng'agenda kuwa obuyinza, agamba nti Ssaabasajja Kabaka, Kabaka wa Buganda, asiimye oba nsiimye okukyusa mu bukulembeze obunyambako okutwala Obuganda mu maaso, ng'asiimye nga ye yawandiise. So si ggwe ate Mayiga eyawandiise ate n'omala n'osayininga wansi. Kyenkugambye nti ne Museveni oba wandiika nga appointinze abantu, ayogera nga Museveni ku lwa Bannayuganda ne constitution empandiika obuyinza bwemuwa. Era ne Kabaka wabalonda ayogera nga Kabaka ku buyinza Abaganda bamuwa okutwala Buganda maaso, so si Mayiga. Kubanga mbagambye n'oba osabye omulimu ewantu ng'okoze application, baba bakuwa appointment letter, mukama wakuwa omulimu yasayiningako confirminga nti akuwadde omulimu. Kati ate Mayiga yeesayiningidde nga yeewadde omulimu, yappointinze. N'ebbaluwa ze mbagambye eza Kabaka za njawulo, ziri ku headed paper, nga ne munda mu paper, munda mu lupapula mulimu engabo ya Buganda. P.O. Box ino gibagambye eri 58. Kati gwe njagala omudde munnamawulire yenna oba buloga asasulirwa Mayiga, mubadde mmanyi akasanduuko ka Ssaabasajja Kabaka aka ofiisi ye? Mubadde mmanyi Ssaabasajja Kabaka wafulumya empapula ze ziri original, ziri authentic, zifulumira ku page ki? Kati eno page, zino ze page okufulumira authentic information ya Ssaabasajja Kabaka. So si ekiro kitwala omunaku Mayiga gye yeerondedde. Eyo authentic paper eriko ne office of Kabaka nga ne P.O. Box number yiyo ku 58. Kati gwe leeta ziri ze baba bafulumizza ku bannamawulire mulina oba yeefaanana bw'etyo. Omusajja agala obuyinza babututwalako. Mubadde mulowooza adde asaaga? Mubadde mulowooza asaaga? Sebo Mayiga alonze kabineti ku lwa Ssaabasajja Kabaka n'amala n'asayininga, naye gwe balonze naye n'asayininga nti yalonze ate. Awo tetugenda kulwawo nnyo, twala tugende ku nsonga endala eyatuleese. Kyenjagadde obategeeza olwaleero ne mukowere erimu, njala bagamba Omuganda yenna weesiba ebbiri okujja Kawenkene Mayiga Emmengo awo kujja kuba kulya, kujja kuba na kulya na kukomba sowaani nga bwe tulwana okujja Museveni mu Uganda. Nkiddamu, okujja Omunyarwanda Mayiga Emmengo awo kijja kuba kukomba kulya na sowaani nga bwe tulwana okujjako Museveni, kubanga noono afuuse dikiteeta eyeeronda ne yeesayininga n'atwala buli kimu. Kubanga ebintu bino nga mbirabye nze mbibalaze, nze njala tugende mu maaso na buli kimu nga bwe mbagambye. Naye Uganda erina ekizibu. Awo tuvuddewo tugenze mu maaso. Kati nabadde ŋŋenda mu luwummula lwange olutegeke, era nga nade sigenda bbanga, njala genda mu luwummula kuwummulako ng'omuntu bw'agenda okuwummula. Naye nina ekinzijeeyo amangu ekindeese okuba nti sigenda kukola ki, sigenda kuwummula. Kyekiruwa ekinzije mu luwummula obutawummula? Kyekino wano wammanga. Before nga sinagenda ku ekyo, kansooke mbazannyire vidiyo eno. Mujjukira omulundi ogwasembayo nga abasajja abeeyise abataka ba Buganda bagenze okusinkana Museveni, ne mugamba nti bonna baali bafere. Kati olukuŋŋaana lw'abalangira n'abambejja lwatudde, naye ekinewunyisa ebigambo bimugenda okuwulira omukyala Nabbosa Ssebuggwawo, minisita Museveni eyali mu kutwala abataka, era mulimu abalangira bakozesa okufera balangira bannaabwe okubanga bakola ebintu bitategerekeka. Kati mulire ka vidiyo kano, ndyoke ngende ku vidiyo entuufu eyatuleese. Kati mulire ka vidiyo kano bano bala. Kati saabalangira bagamba si mulangi, si saabalangira ono yensowole, si ye saabalangira wa Buganda, ono yensowole. Naye nga abalangira bonna babaddemu abasinga obungi bonna batuufu, sige nti bakyamu, bonna abalangira basinga, naye bano ababakulembera be bavuga obubi. Njala tegeeza mwonna abalangira n'abambejja, eyo project ya Mayiga gye mulimu ne Museveni mugende enkola. Teri mulangira agamba nti mwafunye ekyapa. Omulangira afune ekyapa ku ttaka lya Buganda nti ate Museveni agenda bo ekyapa nga bwe yakola ku bataka, nga bwe yakola ku bataka mbu agenda bagulira emmenge bazimbireko ekizimbe. Muwulire bulungi nnyo, bwe mala vidiyo tuleke tusomole vidiyo. Wulira. Olukuŋŋaana luno lutegekeddwa Hotel Africana mu Kampala nga lwetabiddwako abalangira n'abambejja basaava ne banaava okutema empenda ku ngeri gye bayinza okuvuunuka ebizibu ebibasoomooza. Ssaabalangira Godfrey Musanje Kikule alaze okutya olw'enkwe n'obutaagaliza obubafumbekeddemu mu bo bennyini, nga singa tebeetereeza boolekedde okugwa mu kabiga. Lwaki kyonna Oyo nsowole. Tuyinza kukola okuggyako nga tumanyagana, ate n'okubeera obumu kituyamba okubeera obumu mu abalangira n'abambejja. Eyo ensowole eyo. Waliwo abava ekibulala n'omubusiro n'abessanje, naye tugamba nti obumu, kubanga ffenna tulina okwegatta nasobola okukuuma Namulondo. Ekibba ttaka mu Wulira. Lulangira ne Buganda okutwaliza awamu nakyo kibadde ku mwanjo mu ebyo Wuuyo ebiteeseddwako Nabbosa Ssebuggwawo, wamu Kavuyo n'okubaganyako Gaalo. ebirowoozo ku ngeri Wulira. y'okubivuunukamu okusobola okulaba nga nabo beeyagalira mu ggwanga lyabwe. Wulira. Ebintu bingi nnyo, ebizibu bingi nnyo bye twetaaga okukolako, omuli okuggyawo bannakigwanyizi ababbi b'ettaka, omuli okuzimba ekigango, omuli ekitukoze olwaleero okukimaliriza okuba nti tufunye, tugenda kufuna ekyapa Wulira. mu mannya g'olulyo olulangira, Wulira. nti kati olulyo olulangira lugenda kuba lulina ettaka eryalwo. Wulira. Oweekitiibwa Joyce Nabbosa Ssebuggwawo agumizza abalangira nti ensonga zaabwe zigenda kukolebwako, era ategeezezza nti baasooka kukola ku nsonga z'abataka, ng'essaawa yonna bagenda kubazimbira ennyumba ku ttaka omukulembeze w'eggwanga lyagenda okubagulira mu bitundu by'Emmengo. Wulira. Njagala okubakakasa nti ku kyabataka kyo ekyo nakimaze ekyokubatuusaayo, era ne baba nti bagenda kufuna ebyabwe. Njagala okubakakasa saabalangira ti n'abalangira n'abambejja nja kubatwalayo. Bano nabo abasuubiza okubatwalira omukulembeze w'eggwanga banjuleyo ensonga zaabwe, wabula n'abakubiriza okubeera obumu n'obutata kwogerwako wamu n'okutandikawo ssaako okusobola okwekulaakulanya. Twagala okufuna abalangira n'abambejja abeemalirira nga basobola okubaako kye bakola, ate naddala abavubuka. Abavubuka, pulogulaamu z'abavubuka nyingi nnyo ze tulina, Wulira mama. nyingi Kavuyo. nnyo ze twandyagadde benyigiremu, babe nga basobola okwekulaakulanya n'okwejja mu bwavu bwe bulimu kaakati. Mu lukiiko lino mubaddemu n'okusonda ensimbi okuyambako okutambuza emirimu gy'olulyo olulangira, era gye biggweredde nga basonze obukadde obusobye mu 19. Nyimiridde wano ng'omwogezi w'abala Wulira nga bwe yatwala abataka ba Buganda ewa Museveni n'abagamba agenda bagulira ettaka Emmengo. Abataka, abataka, abataka kitegeeza be bantu abavunanyizibwa ku ttaka ng'Obuganda. Kati ate omuntu avunanyizibwa ku ttaka, wositukira ogende ew'omukopi Museveni ate akugulira ettaka Emmengo ku mbuga ya Buganda, muzimbewo ennyumba y'abataka. Kati wulira abalangira n'abambejja. Abagambye nga bwe natwala abataka nammwe ngenda batwala wa Museveni mwogere ensonga zammwe era tujja bazimbira ekigango buli kimu tujja baterawo n'essako. Kati mukyala Nabbosa Ssebugomba Wakavuyo obadde emirembe gya Buganda okuva mu Ssekabaka Muteesa, oli muvuyo bw'okutta omusajja omwana naye omulemeddeko yagala mutta, okyakalanyiza olulyo olulangira lwaki tutuuzaako wansi ntwingiriyo omukazi omukulu naye oba mukazi gwe simanyi laddu yerikuba olifiira mu mmotoka ng'ozikidde buzikizi kubanga otufuukidde ekizibu. Kati mmwe abalangira n'abambejja babuuza kuva ddi ng'omulangira agenda okufukamirira omukopi Museveni eyajja Sirwajja okwota amufukamirire ku nsonga za Buganda? Era kuva ddi ng'abalangira mugamba nti mwafunye ekyapa, mugenda kufuna ekyapa ekyammwe eky'olulyo olulangira kuva ddi? Mbadde ŋŋamba Mayiga atudde Mmengo, Nabbosa Ssebugwawo n'akabinja akali Mmengo be bawa ebyapa byonna ebya Buganda okubizza, ebyapa baddamu ne babiguza Museveni. Kati ate yebimuguzaako mwagala okuddayo. Basajja bakulu tumanyi nti mwasoma, abamu mulina diguli mulina zi PhD naye mwaba mutya? Mu kifo ky'okuteekawo embeera ettaka lyammwe libaddire kubanga ebyapa weebiri, ate muli mukusituka mugenda wa mukopi. Ekisinga okunnyiiza kwe kweyita abalangira ne mugenda mufukamirire omukopi. Mwe kennyini gwe mwakuteeka ku mugongo ne muteeka mu ntebe waali kati ne mugenda mufukamirira mbw ate abawa ettaka mu Buganda. Awo sigenda kulwawo, naye nga mbajjukiza nti atuloga akyali waggulu ku mupeera n'embuga akyaziwanise. Ekyo nkibajjukiza era tusaana okulogererwa. Bwe tutalogererwe tuyinza okuggwawo nga tusaaga bwe tutyo. Bw'otutuulira omuntu omulangira ng'ate agenze wa mukopi weewuunya. Naye Nabbosa Joyce Ssebugwawo nsaba Mukama akutwale, naye akutwale mu kikolwa kya kwepiica. Oba oli muloogi ki, oli naani nga muli mu kwepiica, Mukama akutwale kuba kyekikolwa ekisinga obubi nnyo. Ng'oli mu kwepiica oyitireyo ng'omulongoose ogende ensi ekuwone. Obonyaabonyeza Obuganda, wabonyabonya taata w'omwana ono Mutebi. N'omwana kennyini omubonyaabonya, ate n'omuzzukulu Ssemakookiri yandibadde afuna mu kintu kino naye omutandiseeko. N'ebintu bye nasirika bye saayagala kwogera naye ka mbyogere. Abaganda temumanyi lwaki omukyalo oyo olwo luno olulangira luli bubi. Omukyalo oyo yayagalako okwetega Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa. Ssekabaka n'agamba nedda. Nkiddamu, Ssekabaka omugenzi Frederick Luwangula Muteesa taata wa Mutebi yagaana okwepiikya omukyalo ono, yamwetegako n'agaana. Era kigambibwa ne ku mutabani w'omugenzi, ne ku mutabani wa Ssekabaka Muteesa, era n'omukyalo yagalako okwetega Ssaabasajja Kabaka n'agaana. Kati bwe busungu buno bw'alina ku Buganda, naye ekikutta obudde kijja buta. Manyinza obusungu bwange mbutereka wala, naye wala ntandise okujja ebyama bye nali nsirikidde ku mukazi gwe. Totuuza wansi ntwingiriyo, tuuza wansi ntwingiriyo. Taata w'omwana mutawane, omwana mutawane n'omuzzukulu Ssemakookiro naye omutandiseeko. Kati ensonga eyaŋŋanya ogenda mu luwummula yiino. Yoseeri mu sisitimu ye eyayawulamu ofuge mu Lungereza gye bayita divide and rule, alina ekintu ky'ayagala okuleeta nakyekengedde naye nga kanzinya ekigambo Bannayuganda. Ngenda basaba ekigambo kimu. Abasiraamu we nabagambye mumpite ku jjajjaffe Kasimu Nakibinge Obuyisiraamu, abasiraamu b'oku Sinai bin Amin Street Nakasero n'ab'Old Kampala musooke mujje wano nkyameko wano. N'abayisiraamu mwenna, nze mpa ekitiibwa eddiini y'abayisiraamu era sirina lutalo n'abayisiraamu, naye njagala mutuyambeko ekigambo kimu. Waliwo bannammwe nga beeyita basiraamu naye ndowooza babagwa mu kiti kirala, oba Museveni yabakozesa simanyi. Bajja ne batandika okubuulira enjiri ekuba obulombolombo n'ennono bwa Buganda, naye ng'ate agikuba alina amannya ga Kiganda. Ffe ne bitubuuzaako obutuuliro ne tugamba abantu bano kye ki? Ssaabasajja Kabaka yabadde ajaguza amatikkira ge, neefubutukayo omusajja omusiraamu gwe bayita Swadiki mu biro, n'ayogera ebigambo bingi nnyo, naye ate Nefubutukayo ne family emu gye ngenda obabuulira, naye ne boogera ebigambo ebimu. Naye ebigambo bino byonna nkimanyi Museveni ayagala kuleeta olutalo lwa ADF okufuula abasiraamu abalabe ba Uganda n'abalabe mu nsi yonna lukyamulemye. Ayagala ddukyusa dduzza nti Abaganda tukubagane n'abasiraamu, ng'akozesa akabinja k'abasiraamu abamu abavuunulwa obubi ebyawandiikibwa mu kitabo ekitukuvu ekya Kurohani. Kubanga abasajja n'abakazi abateeta eddiini mu Buganda, eddiini y'Obuyisiraamu yajja mu 1944, no, eddiini y'Obuyisiraamu yajja mu 1844 n'esiisira mpaka mu 1849 n'etandika okuba ng'egumye. Naye abayisiraamu bano aboogera ebikikinika eri Obuganda n'okwagala obujolonga, mujjukire nti bassekabaka be bakkiriza Obuyisiraamu okujja mu Uganda. Naye ate Obuyisiraamu buno bulambika bulungi ensonga nti tebusobola kulwana na nnono na buwangwa, era mubayigiriza abayigiriza ebiseera ebisinga nga bamanyi okuyigiriza tebatera nnyo kwagala kuggyayo erimu zigenda kwawula mu bantu, kubanga bakimanyi naye n'Obuyisiraamu gye bwasibuka eri obuwangwa n'ennono. Kati ngenda kusaba masheeka mwenna abamanyi abasajja bano, bagende nti abasajja bano akabinja kabakayita k'abasalafu. Nyenza okukola okunoonyereza akabinja k'abasalafu kano, nga baŋŋambye akabinja k'abasalafu kano kalimu omukono gwa Mungereza eyali akataddewo okulwanyisa Obusiraamu n'okulwanyisa obuwangwa n'ennono. Nkiddamu, nkoze okunoonyereza nga sinnajja ku mpewo, ne ntegeera nkala akabinja kano bakayita k'abasalafu. Abasalafu bano mbu Omungereza yabatondekawo okukyankalanya n'okulwanyisa Obuyisiraamu n'okulwanyisa obwakabaka bwonna obw'ennono okwetoolola gye bwali bulina okubeera. Kati akabinja kano gwe mulimu gwako. Naye muli nafunyemu ekiŋŋamba nti Yoseeri ono yandibanga akozesa akabinja kano okwagala okuliyetinga enjawukana wakati wa Buganda n'Abasiraamu oba Abasiraamu ne Buganda, kubanga bo bwe bakola ebintu bino omuntu atasobola kwawula musalafu na musiraamu ajja kulowooza nti abasiraamu bonna si bwe bali, naye nga si bwe bali. Nkiddamu, omuntu yenna ow'obusungu obw'okumpi ajja kulowooza nti abayisiraamu bonna endowooza y'abaana basirafu y'endowooza yaabwe, era kireete mu kwawukana n'okuyomba n'abantu okutuuka okwekuba kye tutajja kukkiriza. Njagadde njogere ebigambo bino nga mbisengeka bulungi nnyo nti bannaffe abayisiraamu muveeyo mwogere ku nsonga zino nga mutegeeza akabinja k'abasalafu abo abakozesebwa okukyankalanya Obuyisiraamu n'Obuganda, kuba ye Museveni kyasinga okwagala kyankalanya ofuge, nti bw'anaasindika abasajja bano okuvuma Obuganda n'okuvuma Ssaabasajja Kabaka n'ennono, Abaganda bajja kwekyanga batandike okukola olutalo, wiiki nti kye tutayagala, kubanga eddiini zino zaanezibwa mu Buganda bassekabaka era ne baziwa ekitiibwa ne baziwa n'owokusiga ne zisingawo bulungi. Bw'owulira ebigambo by'omusajja bye ngenda okuzannya kuno tonyiiga, wabula njagala obikwate n'obwegendereza, obuwulize bulungi nnyo. Yavolonze n'ajolonga Obuganda n'ajolonga ne Ssaabasajja Kabaka, naye saagala onyiige. Kino njagadde bannaddiini naddala abayisiraamu banoonye abantu bano bababuulire nti ekintu kye bakola kikyamu, waliwo abasasula bakikomye, kubanga kijja kuleeta obuzibu. Obuzibu buli butya? Abantu bajja kulowooza nti abasiraamu bonna kyekimu be bakola ekintu kyekimu, so nga ate kano akabinja bagambye nti Omungereza yakateekawo ng'alina ebigendo by'okukyankalanya Obuyisiraamu n'okukyankalanya obuwangwa n'ennono obw'ensi w'aba ayagadde abukyankalanye. Kino kivudde ku ki? Kino kivudde nga ngoberera ebintu bino, manyi nze nsooka ne ngoberera ekintu. Twadde tuli awo nga omuvubuka ono muganda wa Pasita Male, kubayita Mabirizi Male, ng'awandiise mu kkooti awaabira Ssaabasajja Kabaka nti aliwo mu bukyamu era n'obwakabaka buliwo mu bukyamu, era asaba kkooti ebuggyewo ne mu ssemateeka ebuggyewo. Kati bwe nalabye ekiwandiiko kino kwe kuno okuba kwe yatadde mu kkooti ng'ayagala kuyita mu Electoral Commission oyo Mabirizi Male, era ky'ovola nti bamusaba DNA nga bali beebuuza ebikolwa by'akola bya Buganda bya famire nga bamwebuuza. Yagambye bw'ati: Mabirizi Male Hassan Mabirizi Hakimu Kiwanuka LBB Honorable MK Obadoza Ibanga page 2012, the Secretary Electoral Commission Ndozalia wabadda. Naye bino byonna ngenza okujja ebintu bino yewawaaba ng'omuntu ono ate nga ne kkooti yali receiving ebintu bino, kitegeeza ekintu kino kyonna kisasulire Museveni akikola okwagala okulwana Obuganda. Eno ye vidiyo omukulu ono gwe bayita Swadik Mubiru, wewunye musajja Muganda. Naye bifo nga sinagenda wa Sadiq Mubiru, njagala mutegeeza Nti abayisiraamu abagenda e Saudi Arabia obuyisiraamu gye busibuka abasinga obungi bagendayo okutuukiriza obulombolombo obw'eddiini, ekintu ekituufu era ekirungi ennyo. Naye eri abatamanyi nti ne Saudi Arabia eriyo obulombolombo n'ennono era nga n'obuwangwa gye buli. Ngenda okuzannya vidiyo eno y'omwami ono kansooke mbalagemu abatamanyi nti Saudi Arabia eriyo obulombolombo n'ennono n'obuwangwa n'ennono, then ndyoke nte vidiyo eyo. Bye bino wano wammanga. Bino byonna biri Saudi Arabia. Abamu bayinza okuba bagenda Saudi Arabia nga bagenda wano ku Kaaba n'ebitundu ebiri okumpi mu kibuga awo nga tebagenda mu byalo, kubanga bonojja e Kampala n'ogamba nti ntuuse mu Uganda, oba totuuse, Uganda nnene nnyo olina okugyetoolola. Kati bye bino ku bintu ebyobuwangwa n'ennono ebiri e Saudi Arabia, then tulyoke nte vidiyo eyo. Ndowooza mbeera bulungi nnyo. E Saudi Arabia. Eyo yonna Saudi Arabia, obwo bwonna buwangwa na nnono. Obwo bwonna buwangwa na nnono. Balina n'ebibbo, balina n'embugo, balina n'embugo, balina ebibbo, balina endeku, balina eddagala ly'ekinnansi, ebyo byonna. Byonna bino buwangwa na nnono, buwangwa na nnono. Bino bya buwangwa na nnono, bino byonna. Kati oyo omusiraamu ajja n'atandika okuvuma ng'avumirira ennono n'obuwangwa, omwewuunya olunaku ki lw'ategeera. Buno bwonna buwangwa bwa Buwarabu, bw'aba Saudi Arabia. Bino byonna bya Saudi Arabia, si bya Baganda. Bino bya Saudi Arabia. Njagala omulaga oyo vidiyo gye ngenda naye saagala munyiige. Saagala munyiige. Obwo bwonna bulombolombo na nnono. Bye njagala omulaga omukulu oyo nga ngenda okumuadressinga tulyoke tugende mu maaso. Buno bwonna bulombolombo na nnono. Byonna bulombolombo na nnono bya Saudi Arabia. Batunda n'emirondo, batunda n'eddagala eddagala egganda, ebibbo, endeku, buli kintu byonna babitunda. Oyinza okugamba nti njogedde bubi nti simanyi ki, biibino Jidda Saudi Arabia stock kiikyo Jidda Saudi Arabia. Oyinza okugamba nti omusajja atadde ebintu by'abataaka, bibyo Saudi Arabia Jidda. Kati wano kanzanye vidiyo omukulu ono mulyoke mutegeere nti either okusinziira ku kiwandiiko oli kye yakola omwami ono ayinza okuba nga bwe mbagamba nti kabinja k'abasalafu Omungereza ke yakozesa okwagala okutyoboola obulombolombo n'ennono. Wuliriza vidiyo omwami ono, naye saagala onyiige. Omwami ono yeeyita musajja Muganda, wulira byayogedde. Abayinza okusika ebyobuwangwa ate babireete mu mizikiti. Nabbi mwe yasinziira n'agoba ebyobuwangwa. Temunnabawulirako? Temwawuliddeyo ku mikutu gy'amawulire? Musimanya okusaba okutongole mu mizikiti gyonna gyonna kugenda kubaamu nga basabira amatikkira gaani? Audhu billah. Omukulembeze ekyo akikola aba akumpanyizza. Abasiraamu bakulembera naye yennyini aba yeekumpanyizza, n'akumpanya eddiini ya Allah, n'akumpanya ennyumba ya Allah, n'akumpanya obusiraamu. Tetulinaayo emyaka 30 egyo abantu gye bamaze nga bali mu shirika eyo gwe bakola ow'Obuganda bwe beyala bwe bagenda ku bino tugyenyumirizamu tuuke nobireeta mu muzikiti. Emyaka 30 ffe tugamba gitusaze ng'abantu bakyalemedde mu shiriki. Egyo emyaka 30 gyamaze gyonna ng'abantu bakyabalemeza mu shiriki, emikolo gye bakola ne babambaza embugo ne basamira ne bakuba simanyi eŋŋoma zino ne badda mu busiisira ne bakola bye bakoze. Egyo emyaka tugifunyeemu kuba nti tutuuka okulangirira ejjuma mbu tugenda sabirani. Subhanallah, ekyo kikyamu. Era abo bayimaamu abanaakikola bagenda kuba balyazamanyiza, babitegese lunaku lwankya. Lwankya lunaku lwa bbeeyi, bo bagenda kulwonoonerako. Bwetyo Ibilisi bweyonoonera abantu essanyu lyabwe. Lunaku lwa bbeeyi Ashura, buli mukkiriza alibadde alwesunga, eriyo abateeseteese dda, mugenda balaba, bajja biraga ku mawulire, mubalabe mbu bali mu kusaba. Wanike emikono eri Allah nga basaba okutereeza obushiriku. Egyo emikono mikolimire egyo egiwanikwa ku mbeera eyo. Egyo emikono egiwanikwa ku mbeera eyo mikolimire nga gisabira mbu ennono ezo shiriki asigale ng'akyali muki mu bantu. Mizikiti Nabbi mwe yasinziira gyali mizikiti n'asomesa ki? Bano baagala kusinziira mu mizikiti bakomyewo Nabbi be yajja okulwanisa. Audhu billah. Saba Allah atutaase embeera ezo, asaasire ne message eno tuuke ne ku bayimaamu abo abadde mu nteekateeka eyo, abadde mu keetalaako, bakimanye nti eddiini ya Allah yajja kulwanisa ebyo ebikolobero ebyo bye bakola shiriki oyo. Ezo enteekateeka ze balina muzirekere bali be bagambye simanya n'olwomukaaga bano bwe bati nabo balinayo ezaabwe, ku Sande bano balinayo zino, ate ku Mande bayingire mu kusamira ddala okujjuvu. Obusiraamu takkirizibwa, tokkirizibwa. Era bwe mulaba imaamu yenna ku muzikiti gwonna, kye mulina okukola situka mangu nnyo mumuddukeko mumulekewo. Kasita mulaba ne swala ewedde, musaba mutereere, mutereere bannaaye. Tokkirizibwa kutereerawo. Singa tubadde n'omukulembeze nga musiraamu, abo bayimaamu bonna balina obbajjako. N'olwokuba ensi yaffe bwetyo bwefaanana, muba mulina situka obusitusi ne mumuviira oyo azza obujja enzikiriza eya jahiriya ate mu mizikiti. Wallahu lmustaan. Nabbi yajja girwanisa, bano bo bagaana, basalawo gikomyawo. Ithan tekikkirizibwa, tetukkirizibwa kukola nteekateeka ezo. Mutuyita baani? Tusabire obuwangwa, tusabire amatikkira n'ebirala. Ekikulu eri omukkiriza tawhidi, ddiini ye, kuuma ddiini ye. Neoba tomanyiddwa ebyo, abayinza okuvuma ab'emitimbagano abo ne bwavuma abo tebalina mawangwa, baava oba yava gundi oba yava Nigeria. Abo abavuma bwe batyo ne bwe bavuma tekikosa. Ne bwe tuba twava Nigeria, ne bwe tuba twava Japan, ne bwe tuba twava China, kasa tuba n'obuki. Bilali bunu Rabah yali tamanyiddwa wa gye yava mu Afirika, n'amanyi babuusabuusa yali ava Ethiopia, Misiri, Sudaani, Habasha, kyaliwa tamanyiddwa nawa we yava na famire ye. Kyamukosa Bilali? Kyamukosa? Nabbi bwe yagenda mu jjana, mu hadithi erimu Bukhari, teyawulira ensagiro z'ebigere bya Bilali. Bilali yali tamanyiddwa gyava. Namuga inni samitu khashkhashatuna alaika. Kati oli ne bwavuma nti abo babavaawa tebamanyi buwangwa, nabakuraishi balina ebyabo, abo bwe bati abo tebamanyi kye boogera, tebirina kye bigasa. Obuwangwa bwoba osudde ki? Tawhidi. Tebigasa, wabula ekigasa kuuma ki? Diini yo. Abu Jahali kyamugasa okuba nti yali ava mu Bakuraishi? Abu Jahali yali Omukuraishi, kyamugasa? Agenda kugenda mu muliro. Araaita alladhi yanha abdan idha salla. Abu Lahabi Omukuraishi, yomu ku bataata bannabbi. Abu Lahabi kyamugasa? Allah yagamba mu Qur'ani, mu sula ffenna gye tusoma, sayasla naran, nga va mubaki kyekika kyewaligambye nti kika kinene nabbi mwava. Tebyamugasa, yali mukopi, wadde era ava mu Bakuraishi. Wadde ekyo kyekituufu nti omuntu ne bwebagaa nti ava mu bano naye nga mushiriku, aba mukopi. Abakkiriza bebalangira, abakkiriza bebalangira bannatawhid, naye abo boolaba abashiriku bebakopi. Era bwe baba bakutumyeyo omu ku bakopi, tekigaana ku lisiti n'oleeta Muwenda Mutebi ne banne, obeera mutuufu ddala. N'abashirikwa ba lisiti n'ogenda ng'ogikola ki? Ogiyiwa. Bannabyabuwangwa bajja kuvuma, naye ekituufu naye bavuma. Kale n'omutunuulira omusajja omukulu n'amaaso ne gakuluma, yenna amegeredde, alinga akabwa akasibe ku ggaali, yenna aseka alinga omuto amazeewo nti banyongere enva. Kwaga waliwo abantu b'otunulira mu nsi kuno newebuuza oba ategeera lunaku ki. Omugambi musime mwambala embogo, embogo za sitaani. Oli mu kanzu, kanzu ogimanyi? Eno kanzu y'eddiini ogimanyi? Nkugamba nsoose kulaga bifaananyi nti obuwangwa n'ennono gyebuli e Saudi Arabia. Mukulu, tukimanyi nti oli mu kabinja kabaki kali akabinja kenayogeddeko, akabinja kenayogeddeko ako ak'Omungereza ke yateeka okulwanyisa obuwangwa n'ennono n'okulwanyisa Obuisiraamu. Gwe omu ku bo. Naye mukulu, njala kubuuza ekigambo kimu. Gwe bw'ogamba nti abasinga obungi batali basiraamu, batakkiriza mu kiti kyo kyokkiriza, bantu ba sitaani, era otusobola okugamba nti abasinga obungi bakkiririza mu Ibilisi. Naye ndowooza gwe Ibilisi omutuufu, gwe Ibilisi omutuufu, olw'ensonga nti bwe naakubuuza nti omanyi obuwangwa n'ennono bw'Abasiraamu, tojja butegeera. Waliwo ebintu bibiri: Obuyisiraamu ddiini, naye Obuwalabu bwe buwangwa bw'Abasiraamu. Kati gwe oli muddugavu, gwe obuwangwa bwo ki ng'oggyeko okuba omusiraamu ng'eddiini? Obuwangwa bwo ki? Obuwangwa bwo lyerinnya eryakutumibwa erya Mubiru. Kubanga banakubuuza, munnange mukulumbiru, tambula nga Mubiru, ojja kutambula otunyonnyole bajjajjaabo nga 10 okuva emabega, naye tojja tutambula nga Sadiki, kubanga Sadiki tomanyi lyali Sadiki yali muki. Tosobola tambula nga Sadiki. Ekizibu kye tulina mu bantu nga bano, agamba nti amanyi naye ng'ate atambulira mu bubuze. Obubuze bwe buluwa? Kwe kulowooza nti ggwe omanyi nnyo eddiini n'okusinga Katonda eyagiteekawo. Kwe kugamba nti omanyi nnyo Allah n'okusinga Allah eyatandikawo eddiini eyo. Ate eddiini eyo erimu ebintu bingi nnyo. Kebere Abakatoliki, kebere Abaprotestant, naye waliwo ebintu baleka bye bataleeta kubanga bakimanyi nti biyinza okukyankalanya abantu olw'entegeera yaabwe. Abamasheeka abaasooka mu Uganda okubuulira eddiini, bino ebintu babyogera baali bamanyi nti biyinza okukyankalanya abantu. Kubanga nze tosobola kuŋŋaana ku buwangwa bwange n'ennono nti ate ndi sitaani. Naye ng'ate sitaani, gwe gwoga nti ndi sitaani, nina obulombolombo n'ennono bwe nsobola okutambulira nga Lumbuye, oba gwe Mubiru, n'osobola okutambulira nga Mubiru, nga tosobola kutambula nga Sadiiki. Kubanga Sadiiki teryamumanyi mu Afrika. Okitegeera? So, njala tubeere bantu bakulu, muleme kukyankalanya buwangwa na muleme kukyankalanya ddiini na kutegeera, kubanga abantu abasinga obungi tebajja kutegeera nga ggwe. Gw'olina entegeera eyo n'ekyokulya okutegeera nti Obuyisiraamu ddiini ng'amadiini amalala. Naye ate Omuwarabu bulombolombo na nnono ng'obuwangwa obubwe, era nkolaze biki bye bakola. Kati ggwe oyagala kuŋŋamba gwe wali osinga Nabbi Muhammadi okutegeera Obuyisiraamu bwe yatandikawo? Oba gwe wali osinga bassekabaka ba Buganda bakkiriza eddiini ejje mu Buganda, nga kati ggwe ate oyagala kuggyawo abaabuleeta obasaanyeewo? Singa tebali bassekabaka, Obuyisiraamu bwandibadde obulabako. Wenna oyambadde entalabuusi, oyambadde ekkanzu, onekedde, otuula obuulira, ne bw'obuulira nabo bakwewuunya entegeerayo. Kale wano weesabidde bajjajjaffe ab'Obuyisiraamu okwetoola eggwanga lyonna, mutuyambe munoonye akabinja k'abaana abafulisi, baba abafalasi, oba baki, akagenda okuleeta ensasagge mu kwagala okukyayisa Obuyisiraamu, ate ng'Obuyisiraamu okuva lwe lwajja mu 1844 bubadde busomesa okwegatta, era dde busomesa obulombolombo n'ennono n'okukuumira abantu awamu. Kati bano banajja n'embuulira y'ekika kino ejja kuleeta okutataaganya mu bantu, kubanga Museveni ono y'asinga okwagala ebintu bino, okwawula mu bantu, okuggyawo obwakabaka, okukyankanya obulombolombo n'ennono, yayisewo kyayagala. Naye ng'ono ojja mubuuza ebigambo by'ayogera asinzidde mu kkowe ki? Kino kye bayita okusiga obukyayi mu butategeera. Masheeka, kino kye bayita okusiga obukyayi mu butategeera. Kubanga gwe kennyini bw'otandika okubulya ebigambo ebisiiga obukyayi n'okwawukana, kiba kitegeeza nti n'eddiini gy'osoma togimanyi. Okusiima n'okwagala Allah kwe yateeka ku bantu be n'akuteeka mu Nabbi Muhammadi agende abuulire abantu, basomese eddiini n'okwagaliza abantu eddiini y'Obuyisiraamu giyingiramu. Bw'oyogera ebigambo bino by'oyogedde olwaleero, eriyo bw'ogenda okugoba n'okwesembereza Abasiraamu nga balowooza bali mu kifaananyi kye kimu, ng'ate si kye kimu. Kino ekifaananyi kyewasize kikyamu nnyo. Kati nvudde waawo. Waliwo famire gye mwalabyeko nga bakozesezza era akabinja kano akabinja ako ak'Abasiraamu ogenda okumenya ebiggwa byabwe. Akabinja kano njala bategeeza nti akabinja kano ak'Abayisiraamu bagambe kakozesebwa Bungereza, ndowooza ne Museveni. Vidiyo zengenda okuzannya nsooka kukola clarification ku nsonga eyo. Bu vidiyo watambudde ku mutimbagano, ekiggwa ekyamenyeddwa si kyekiggwa ky'Abekkobe, no. Ekiggwa ekyamenyeddwa si kyekiggwa ky'Abekkobe, no. Ekiggwa ekyamenyeddwa abantu abo baazimba ekiggwa ekyabwe nga bo nga beddira Kkobe, naye nga si kyekiggwa ky'Abekkobe ekyamenyeddwa. Era neyakikoze babadde ba family members, nga kuliko n'omuwala yabadde avudde e Juba oba e Juba eri Sudaani, ng'azze n'akwatagana n'akabinja kano ak'abasajja abavumirira obuwangwa n'ennono be yakozesezza okujja okumenya. Era ke kabinja ke kamu akagenda mu bizinga by'Essese ne kakoona embuga ya Wannema, ke kabinja ke kamu bano ke bakozesezza okumenya, lwakuba nti nabo mu statement gye bakoze statement era nga balumba Ssaabasajja Kabaka. Naye nga zino embuga gye bamenye teyabadde ya Buganda nti oba ya kika kya Kkobe oba embuga enkulu y'Abekkobe, no. Eno yabadde family matter nga baagala kuggyawo ebintu ebyo okusinziira bo nga bwe balaba. Naye abakikoze ke kabinja kali akeefuula nti kalwanyisa obuwangwa n'ennono. Kati mwana omusajja abadde ku social media ng'agenze viral agamba nti njagala ssente, njagala ssente, mujja tubuya ssente tuzaagala. Kati y'omu ku kabinja ako abakola emirimu egyo. Ngenda bazanyira ka voice video eyo, mbalage ne ka video kali. Ne abantu abo temugaa nti bamenye embuga y'Abekkobe, nedda. Ziri zabadde family matters, era n'embuga gye bamenye yabadde ya family yoyo Muhaji nga Yakobe, nga balina ebintu bye bajjawo bo nga bo, lwakuba nti abantu bategedde abagimenye badde balina be bakozesezza okukola omulimu ogwo. Ke kabinja kali akatayagala buwangwa na nnono akakulemberwa ndowooza nno omwami ayinza okuba nga y'omu omwami ono y'ono y'omu oyo yakola ka video ng'ayagala ssente kagenda viral y'omu ku bo abali mu kabinja ako. Owulira bulungi nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yoyo ono dokita waffe amanyiddwa naye azze ku mulimu guno. Dokita, akantu kali ke watusindikira ssebo, twagala ssente, twagala ssente, twagala ssente, twagala ki? Sitwagala kutunyonnyola, sitwagala, twagala ssente, era twagala masabo oba osaba. Kaakati ekintu kiri bwe kiti, olina essabo, olina ebibbo by'abalongo, osiba abalongo, olina amafumu, olina emirimu emitwe 8, nkubira essimu. Twagala kunnyikiza tawhidi, twagala nga obusiraamu bwe buliwo, muleete amasabo, muleete ebibbo, tubibatikkule. Barakallahu fik. Salamu alaikum. Sirina kye nnyongerako. Kati bw'otunuulira guy yakola ka video ng'adimandinga ssente, oba yali atunze ki, oba yali ayagala ki, bw'abeera mu kabinja kano nga ke kali mu kuzoganya okusaanya obwakabaka obulombolombo n'ennono. Kati ono bw'agamba nti ye balwanyisa kuggyawo obwakabaka na kulwanyisa kuggyawo obuwangwa na nnono, teyeebuuza lwaki obwavu buluma nnyo n'atandika okuluma emba ng'asaba ssente mu kavidiyo akagenda viral. Nono enyini omuvubuka alingako alinga omuto yenna atuula ng'ebyawongo kubanga ekimuluma bwavu butategeera nti bazannyira ku nnono. Kati kambazannyire ka video kali akalaka embagendo kensembyeyo kano ke kano ka video. Naye era nabo badde bamenya ebintu bino bakozesezza akabinja kano akaaba n'abayaaye, naye era ebigambo bayogedde mugenda biwulira bulungi nnyo. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن شاء الله tukomyewo nate ajati mpola mpola. Owulira ebigambo, njagala owulize ebigambo. Tugenda kumenya ekiggwa kino. Waliwo be batikkira eyo aba Buganda be batikkira ffe ng'eno tumenya. Inshallah gwe mulimu ogutukomezzaawo Masaka eno biidhinillah, kubeera ng'ekiggwa kino tukisaanya. Mpozi mwagambye kika ki? Ajati ekika ky'ekkobe. Insha Allah tugenda beera nga tukikolako emikolo biidhinillah. Waliwo be tulaba be batikkira eyo. Omuwulira? Amatikkira tugamalidde eno mu kubeera nga tumenya. Owulira kye mbagambye? Ekintu kino kye mulaba kino kiggwa kiramba, twakiraga omulundi ogwayita biidhinillah, naye nga shaitaani yeetiisatiisa bannyini bino n'ababiina. Kakati bali babatikkira basaabasamize, basaabashiriku. Owulira? Ffenna ekyatulese era temulaba sirina mu kkanzu. Ensonga zino tezeetagisa kkanzu. Era ennyondo eyo sooka ogimpeeko, sooka ogimpeeko ennyondo eno. Ennyondo eno gye mulaba sinza gikwatira mu kkanzu. Ekyo boolaba yo ne shayatini zonna gye ziri ziyinza okudduka emyaka 70 nga tezisembedde wali nze. Kale insha Allah gwe mulimu ogutuleese. Bano be mulaba be bamu ku baana n'abazzukulu ab'ewaka wano n'abalala bakyali. Naye ayogera ebigambo ebyo byonna byonna mwavu mponga byoya, mwavu mponga byoya ne feesi emulabika nga yikyokola kyennyini. Kati bwe tudda ku masheeka oli kansooke mbazannyire ka video kali mulyoke mutegeere. Bwe mulaba ng'omuntu aluma emifumbi bw'ayagala ssente, manya ekimugoba kyambadde ne legingi. Bw'owulira ng'omuntu ng'akalambira ku kati ono waakalambidde ku ssente mbu twagala ssente, yali mu kabinja akamenya ebintu bya buwangwa n'okuvumirira obuwangwa n'ennono. Kitegeeza naye mwavu mponga bye, naye ekimulumisa obwavu takimanyi. Ne mujja ku social media wuuyo kamubaddizeemu wuuyo wuuyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ono dokita waffe amanyiddwa naye azze ku mulimu guno. Dokita, akantu kali ke watusindikira ssebo, twagala ssente, twagala ssente, twagala ssente, twagala ki? Sitwagala kutunyonnyola, sitwagala, twagala ssente, era twagala masabo oba osaba. Kaakati ekintu kiri bwe kiti, olina essabo, olina ebibbo by'abalongo, osiba abalongo, olina amafumu, olina emirimu emitwe 8, nkubira essimu. Twagala kunyikiza tawhidi, twagala nga obusiramu bwe buliwo. Muleete abasawo, muleete ebibbo, tubibatikule. Barakallahu fik. Salamu alaykum. Sina kyenyongerako. Nasinika ebinyo mulinganga ente eri muleeba ne weewuunya entegera y'abasajja abamu mbu naye musajja musiraamu kukyayisa busiraamu na kukyankalanya. Naye ako akakodyo twakategedde. Museveni enkola ye gy'akolamu ky'obulaba mpise bannaddiini naddala abayisiraamu bonna bajjajjaffe abakulira eddiini mugoberere akabinja kano era mukavumire, otherwise kajja kulabisa eddiini y'obuyisiraamu nga ekintu ekibi eri obuwangwa nnene obwakabaka. Era muwulidde ebigambo boogedde abavubuka bano okuvvoola Ssaabasajja Kabaka n'okuvvoola Obuganda kintu kikyamu nnyo. Bamasheeka bonna abasooka okubula eddiini y'obuyisiraamu tebaleetanga kwawukana mu nsonga zino. Naye kano akabinja ke mbagambye akateekebwa Abangereza okulwanyisa ate obuyisiraamu n'okulwanyisa obuwangwa n'ennono keeko kennyini mukamanyi bulungi, babayita basalafu. Kati bano bali mu kabinja k'abasalafu. Kale mu basalafu mmwe ekikola kye mukola si kya buvunaanyizibwa, kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti ensi tubeerako mbeera kowayagivira tuli mukka bukka. Buli lw'oleeta okwawukana mu bantu kitegeeza nti omugaso omutuufu gwa Katonda oba oguggye oba ogwa Allah. Era eddiini y'obuyisiraamu ekubiriza nnyo abantu okwegatta so si kwawukana. Kati mwe bateekawo okwawula mu bantu nga mukozesa emboozi ey'obukyayi, ndowooza ekuuma okutta ebbi. Kansubire nti akatambi kano jjajjaffe obuyisiraamu Kasimu Nakibinge, ab'e Nakasero mukalabye n'ab'okundi Kampala mukalabye, munoonye abaami bano bwe kiba kisoboka mubeeko kye mubagamba beetereza. Otherwise bwe bana bagenda mu maaso okukola ebikolwa bino, naffe tujja kunoonya eddagala, kubanga eddagala tulina muli batono. Naffe tusobola okunoonya eddagala muli batono. Akabinja kamwe tusobola okukanoonya nga abayisiraamu babagambyeko ne mugaana nga mugenda otufuukira ekyambika, ate naffe tulina eddagala tusobola obbakolera. Ekyo nakyo kibategeeza. Naye nga si kye twandiyagadde. Twandiyagadde bayisiraamu bannammwe babagambeko nti ekyo kyemukola kikyamu. Naye muna mugenda mu maaso n'enkola eno, eddagala libeerawo. Tewali kizibu kitabeerako na ddagala. Muli batono mu nnamba. Ate mutambula bantu 5 6 abatambula bakola ebikolwa bino. Naye mujja kugenda mukoone ewantu ewakyamu. Tolaba nti wakoona emmeeza ng'oyagala ssente. Tolaba nti wakoona emmeeza nti oyagala ssente. Ojja kukera ku makya nga akayumbako k'olina kakutta omuliro ne kiriniki gy'olina ekutta omuliro, gwe kwennyini emmotoka egenda kukuba. N'obufu bujja kuwulira mu koolansi nga tebasobola kuzingazinga kutwala kuziika ku ssaawa yennyini yennyini, nga basooka kugamba tusooke tukwale wiiki namba tulonderonde obunyama bw'omusajja ono tulyoke tumuziike ng'awera. Ekyo nkikubulira. Ojja kugenda omenye embuga y'abantu omwoyasaamirira mukulu ng'otikka ebinnyo ng'ente eri muleeba. Emmotoka ejja kukuba, ojja kusaasaana nga kasooli mu kkubo. Obunyama bwona omubiri gwe bajja kukunoonyeza wiiki, anti abasiraamu babazikirawo olunaku lw'ofiiridde, kubajja kukunoonya wiiki okugattagatta okugenda okukuziika. Mwe ebiro ebikulinga situluwaya. Ojja kutya. Ekyo kikubuule. Mwe muzungazunga nnyo. Mugamba vidiyo tewedde. Vidiyo ewedde, Mukama bankuumire tusinkane ku lunaku olwokutaano. Essaawa zijja kubeera 2 zennyini ez'akawungeezi. Naye ngenda kugoberera ensonga eno, male okunoonyereza akabinja kano n'abakalimu bonna, tumanye ekigendererwa kyabwe ekituufu, tujja kituuka ku ntikko. Naye nga abasiraamu bonna muli mutuyambeko ku nsonga zino. Abaami bano bakyuse mu mbuulira gye babuuliramu kubanga ejja kuleeta obuzibu. Abantu abamu balabe ekifaananyi kinene nnyo eky'enjawulo ng'ate bano balina ekintu ekyabwe kye bavuga. So abayisiraamu mwenna mwenna ndowooza ensonga zino nzirambulule bulungi, zikutte bulungi. Sagala mugende nti oba nnumbye busiraamu nno. Sirumbye busiraamu, njogedde ku bantu bano particularly aboogedde ebigambo bino, kubanga bo beerabidde nti n'abaleeta eddiini eno ate bwali bwakabaka ne bugikkiriza ejje, ate bwe baagala okusaanyaawo. Kale n'olw'ensonga eyo njala baagaliza akawungeezi akalungi. Mukama makumi atakumira mpeera. Tujja kusinkana ku lunaku olwokutaano ku ssaawa zennyini ez'akawungeezi. Mukama bankuumire, mwebale kubeera bagumiikiriza nakola vidiyo lwaleero. Vidiyo eyongera ku vidiyo zino ez'abano abantu nagitadde ku YouTube gyeri, nagitaddeyo misana saazirenga 7 nga njagala mulabe ebigendo by'abano abantu gyeri, ngenda teekayo eno eri gyeri yasiibyeyo, mugende mugirabe yonna yonna mulyoke mukkenyole. Naye nga okukolamu ka clarification, Baadde tebamenya mbuga ya kika kya Kkobe, baadde bamenya mbuga ya famire yaabwe nga olujja lwabwe. Lwakuba bano bayogeddemu ebigambo ebikankana n'okulaga nti bavuma obwakabaka bwa Buganda. So kyekyo bwe kyabadde kinjagala okusooka okuclarifyingamu. Kale Mukama bakumi atakumira mpeera, tujja sekana ku Lwokutaano mwera lunaku olulungi. Naye nga Mayiga kansubire nti ba propagandalist bo bonna n'abakwaniriza simanyi ofunye ekisanja ekirala. Ssebo dikiteeta ali Emmengo, tukumanyi nti okuva Emmengo tujja kuleeta guleeda oba kusendawo Bulange Emmengo. Nze mmaze okutegeeza ensi ebbaluwa entuufu kiki bwe kyabadde naki bwe kirina okubeera. Abantu bategedde bulungi nnyo. Ssebo wazzemu ne weeronda ku biragiro bya Salim Saleh n'ebbaluwa entuufu ya Ssaabasajja Kabaka kwawandika tennalabikako ne ofiisi ya Ssaabasajja Kabaka emanyiddwa P.O. Box 358. Era ebbaluwa entuufu ya Ssaabasajja Kabaka ebeeramu engabo wakati engabo wakati nga bwegibalaze, so si eno ey'ekiro kitwala omunaku gye mwatayipinze mu kompyuta n'olonda abantu bwe mugenda okufera nabo Emmengo. Naye katusubire nti buli kimu ensi ekiraba. Kati mwenna abadde bakedde ku makya mugamba mukiti ffe obuzibu bwaffe bwa kuprotectinga Buganda, ttaka na Baganda na Ssaabasajja Kabaka. Ebisigadde byo ttaka terisenguka, terina mipiira, lijja sigalawo. Buli aliguze alibbye tujja sanga kukalina tutule bulungi ne wasanga petrol station tutandikira kugula mafuta tutunde buli kimu. Tujja sanga kufa muzete tutule bulungi tutunde ente zaffe tutandike okukola bye twagala. Mukama bankomere.